Mukazi we Janet Muhoozi Kainerugaba. Njagala abasuubuzi mbere ku video n'ekigulalogi kyammwe. Njagala buli munnayuganda yenna obeere ku video eno. Njagala oginyumirwe, buli omu ekunyumire bulungi nnyo kw'onooviira wano nga buli omu otegedde. Bwe mmala okumala obbasaba okundeetera abantu abo, njagala nsooke mpiseewo akalango kamu, then tulyoke tugende ku video eyatuleese. Akalango kano kasoma bwe kati: The third annual Gender Based Violence Conference erejja kuba ennaku z'omwezi 29 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu mwaka 2024, ekomekkerezebwe ennaku z'omwezi 1 omwezi ogwa Desemba 2024. Omulamwa gujja kuba Gender Based Violence and Intersectionality. Ejja kuba etegekebwa mu kibuga Toronto ekya Canada, mu conference hall emanyiddwa nga Toronto Airport Marriott Hotel, ng'ejja kuba ku 901 Dixon Road, Toronto on M9 M9W 1J5. Ng'oyagala okumanya ebisingawo, ojja kukwatagana n'omutegesi wa conference eno, omukyala Doreen Kajumba, akubuulira biki ebisingawo. Ojja mufuna ku ssimu ye ey'obuyonjo ey'omu ngalo eri ku 1 plus, eri ku plus 1. Ekiddamu, ojja mufuna ku ssimu ye ey'obuyonjo eri ku +1 647 929 0340. Ojja kuba omufuna bulungi osobole okuba nga owakubuulira oba nga oyogerako naye ku nsonga nga bwe zigenda mu nsonga za conference eyo. Tuba tumazeewo, njala tugende mu kalowoozo kaali. Bwe tuva mu kalowoozo, tugende mu kigulalogi, then tusimbule video. Naye before nga sinagenda ku nsonga zonna, njala kusooka kwebaza. Omanye ntasiima ebulagiwa ja okusookera ddala, njala kusooka kwebaza mwenna Bannayuganda abawangalira ku mutimbagano. Mwebale kuba nti mulwanyisa effuga bbi, obutali bumativu n'okutulugunya n'ekiwamba abantu ekiri mu Uganda n'okutiisatiisa okwetiridde. Mwebale nnyo okukola mulimu ogwo. Abakomentinga, abasharinga, ababeera mu inbox, ababeera mu WhatsApp groups, newankubadde abage teziri safe, yes, mwebale nnyo, mwebalire ddala okukola omulimu ogwo. Bwe nvaawo, njagala okwebaza Bannayuganda bonna abawangalira mu ggwanga erya Canada. Bacomrade, mwebale nnyo omulimu gumukola okwekalakaasa. Mwenna abakulembeze abali mu Canada, abali mu kkunga abannammwe, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Njagala muyige ekintu kimu nti omuntu yenna gwe mwekengera nti wakabano, omuntu yenna gwe mwekengera nti mbega wa Museveni, please don't hesitate to report him or her muba obuyinza, kubanga ezo ensi tezizanyirwamu muntu yenna mbega. Kale gwe yenna eyeetabye mu kwekalakaasa okwabadde okwokulabisa Yosef Tibahabulota Abaisiramu mutabani wa Karekezi nsi yatamuzezedde, munnange wakoze kyamaanyi nnyo, webale nnyo, webalire ddala. So mwenna bacomrade ababadde mu ggwanga erya Canada nga babadde mu kifaananyi kino, mwebale nnyo, mwebalire ddala okuba nti mwakoze omulimu ogwo. So mwebale nnyo mwenna Bannayuganda abadde mu ggwanga erya Canada. Wano wengambira Museveni nti wandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzika nga oyambe muyambe, kkiriza abantu obagaana okwekalakasiza mu nsi yabwe okw'eddembe. Kati kabagende mu diaspora, onoobawulira, onoobawulira baabo buli lunaku ebeerayo gwonyiiza ne gwottira omuntu we nanyi. Kale bacomrade mwenna ababadde mu ggwanga erya Canada mu kwekalakaasa okwo, mwebale nnyo, mwebale ddala. Sijja tutwala budde bungi nnyo, kambazanye kale kafutambi kabukadakiika ng'emu, then tugende mu maaso. Museveni must go! Museveni must go! Museveni must go! Tusinzidde wano Canada nga tuyisa omulanga gwaffe. Museveni must go! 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 Babi, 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 babi. Right, Bannayuganda mwenna abadde mu ggwanga erya Canada, abadde mu kwekalakaasa okwo, I salute you. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okuba nti mwakoze omulimu ogwo. Bino ebintu mu ntandikwa bye tuzze tuwooya okutegeeza Bannayuganda, tulina okweberera mu nsonga yonna. Era mwebale nnyo, mubalire ddala. Gwale asirise ekiri atabale kyekiri n'asigadde waka, buvunaanyizibwa abo. Awo nga tuvuddewo, njala tugende mu kalowoozo kaayo, era njala kagende ow'omukulu Wasanya Kalolo Charles Peter Mayiga Ssalonga Mulengejja. Akalowoozo kano kako olwaleero. Bwenva kalowoozo tugende ku kiggwalo kigenda kuba kyabasuubuzi, then tusimbule video. Naye era wabulyazaamaanya obuteebaza, era kaneebaza omulundi ogwokubiri. Njala okusooka okutwala omukisa guno okwebaza Bannayuganda mwenna abawangalira mu ggwanga eryabongereza, bamaama, bataata, bakojja, abooluganda, bakola emikwano. Mwebale nnyo okugenda mu show y'omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu okumulaga omukwano. Nammwe abatindiza engendo okuva mu mawanga ag'enjawulo, abavudde Canada, mu America, mu European countries, mwebale nnyo, mwebale ddala kujja kulaga president maanyi. Ate nammwe mwebale nnyo okuba nti mufisizaawo akadde ne muli akoze batawaanya. Omanyi teri kintu kibi nga kumala budde ng'okola naye ng'ate gwe teweewadde time kuwummulamu nga yennyini. Kitegeeza nti oba weeryazaamaanyiza. Kale bw'ofunayo akadde wummulamu, olye ku ssente zo, kubanga ne bw'onoozikola tezigenda kuwera. Ate era ne bw'onookola n'obanga balubu, era ebintu by'ogenda okuleka ku nsi waliwo agenda obitunda nga tategedde wabikola otya. Kale mwena abadde mu Bungereza nga mukingiriza pulezidenti, mwebale nnyo, mwebalire ddala. N'omukulembeze wali kuteekawo performance ey'omulembe n'okuba nti wayambadde bulungi nnyo. Naye nze ekyasinze okunsanyusa mu concert eyo, mushe abaddeyo abasinga obungi, kankibagambe, temujja kitegeera, ne kankibagambe, nze muntu ayagala kibayita unification oba unity. Nze muntu ayagala kyebayita okukwatagana oba omukwano mu Bannayuganda. Ekyo kiri ku record. Njala nnyo Bannayuganda, newankubadde tulina obudubudubu bwaffe, naye nnyumirwa nnyo Bannayuganda bonna nga bakuŋŋaanye, oba ova mu kitundu kyo ekya Uganda, nga mukuŋŋaanye, musanyuka, munywa, kubanga eno ensi tuyitako obuyisi akowa yagiviira. Tolaba ekintu Yoseri atusibyeko akambayayo oba akanyaaga, naye Uganda yensi ebadde esingamu emirembe, nga buli muntu yeeyagalira mu nsi ye. Nze ekisinga okunnyumira ye muntu okuba nga asanyusa, ataddeko ka smile, alya ku kyakoleredde, ng'atutta obudde n'awummuza omutwe. Kyekisinga okunnyumira mu byonna. Era bino ebintu twayonka biyonke, ffe abamu twayonka biyonke mu famire yaffe, nti nze nsobola okutegeka omukolo nengabula abantu bonna ne balya bulungi ne bakkuta, wadde nze mbasiridde, nentuula wali ne banyinya kugaliba enjole nga ntunudde bwe nti, ne mutima gwange mba nsanyuse. Kyemba nkoledde n'okulaba abantu nga basanyufu, kyekyo ekindi mu musaayi, kyekyo nange kye nakula ndaba, ate kyenjagala Bannayuganda bakole ki, bakube. Naye nga Museveni ye tayagalira kukula ku Bannayuganda bakoze eki, basanyuse. So nze kyenalayo mu show eyo nti Bannayuganda basinkanye ne beegwa mu bifuba ne banyumya ne banywa ne balya ne basanyuka. Ekyo tuyita unification, omukwano ogwawamu, kyekikulu kya byonna. Ebisigadde byonna Mukama bakulembere, mukuliko eyo. Mwebale. Alright, tugenda mu kalowoozo kaleero. Njagala kagende eri Wasanya Kalo Charles Peter Mayiga Ssalonga Mulengejja, kubanga tetunatandika video. Akalowoozo kano njagala kaba kakusalire mba kakusindikire, era njagala kakutuukeko bulungi. Mukulu Wasanya Kalo Charles Peter Mayiga Ssalonga Mulengejja, kansule nti oli bulungi, eyafutubbala ku Buganda. Njala kutegeeza mu kalowoozo kaleero kakutuukeko nti omuggo guba gwa natema so si gwa nalonda. Mu kalowoozo ka leero, omuggo guba gwa natema so si gwa nalonda. Lwaki omuggo guba gwa natema? Kubanga yafuna obwangu obugutema mu kibira oba mu luggya lwe n'agukozesa. Kati nze bwe gungwako ate gwagulonze, tegufuula nti ki gugwo. Wasanya Kalo Charles Peter Mayiga, Ssaabasajja Kabaka yakwasa obuyinza omulamulireko, era y'omu n'agamba nti, "Aa, nziriza obuyinza bwange kubanga byompereza sikyabitegeera." We kennyini n'okwata obuyinza Ssaabasajja Kabaka bwe yakuwa n'obukwasa Yoseri Tibaabula Otabaiswa mutano wa Kale ekinsi ensiri ensanga bisibe, era kati yabulina. Yensonga lwaki akulemezza emmenga awo ne muganda we Salimu Sale. Naye njala kubuuza Wasaanya mu kigulalo kikyamu mu kalowoozo ka leero, gw'olowooza nti munnange nti akusigula amalinnya bw'ogwa si akuyita kaddu wannema bwe kiri. Njala kubuuza mukulu, ebikolwa by'okola ebyakalogo kalenzi, eby'obutemu n'okwagala okusaanya mukama wo eyakuwa obuyinza, Nze ngamba wandibanga weekulira kabazzi ku lw'ensonga nti weekobanye mu kwagala okusaanyawo Buganda n'okutulugunya mukama wo eyakuwa obuyinza. Njala kukubuuza, Ssaabasajja Kabaka mu ntandikwa bwe yali nga kukwasa ddamula yakuweerako amagye? Takuweerangako magye. Bwetwogerera essaawa zino olina almost battalion ennamba ng'osigaza abajaasi 15 kati abakuuma ewuwo mu maka erweza gw'oyita agago. Ekyo nakyo kikyamu, kubanga Ssaabasajja Kabaka yali akukwasa ddamula tiyakuweerako magye. Era nze mbooza, gw'olowooza mu contract gye wasayininga ne Museveni kwaliko okuwa amagye nga mwe gali mu contract yo? Kubanga tokyalina contract ya Kabaka, kuba tokyalina ndagaano ya Kabaka. Amagye agakukuuma gaali mu ndagaano oba gaali mu buyinza Ssaabasajja Kabaka yakuwa? Nti nedda. Golowooza amagye agakukuuma Museveni ge yakuwa gaali mu ndagaano gye mwakkiririzaako? Nedda. Amagye yagakuwa ku deal ki oba yagakuwa ku ndagaano? Kyekitegeeza nti naawe wandiyagala okutta Ssaabasajja Kabaka, naye nga naye bw'omala okutta Ssaabasajja Kabaka bagenda kuzzaako ggwe, kubanga nakugamba ku bajaasi oba basirikale abasatu ababakuuma, ababiri baba ba CMI nga balina ebiragiro mu ngalo zaabwe. Kyenvudde gga nti wandikola ekintu okulumya omuntu ate wattu n'owunzika ng'oyambe muyambe. Ekkiriza mu kalowoozo ka leero, nze ŋŋamba bweti nti ate alikutambulira akusibira y'amenvu, ekinunyula ennyana kibeera mu kiva mu kibeere. Obudde nno tuli mu bwakawungeezi. Nze nandibadde nkugamba nti nkusaasiddeko engeri gyesiri wa famire yo, naye ng'ate bagamba nti ne gw'ozadde akkubira engoma n'ozina. Ng'obudde tebunnadda buddo, mbadde nkusama okulu Dawudi dde buddo, ng'obudde obudde buddo butuusizza obuyinza ku mukama wo eyabukuwa. Eyo yonna enteekateeka namutayika gy'olina okusaanya obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka nga bakuyinudde, munnange, lw'onooyinula naye olumala kukuyinula n'olyoka otegeera nti ensobi yali yo. Kale mune nkutegeeza mu kalowoozo ka leero nti omuggo guba gwa nattema so si gwa nalonda. Mu bufunze njala kutegeeza enteekateeka yonna gy'olina nfu okusanyawo Ssaabasajja Kabaka, kubanga n'amagye agakukuuma ku bonna kuliko alina mission mu ngalo ze nti bw'omala ogituukiriza nawe bakujja, kubanga Museveni taleka bujulizi. Olaba yatta kitaawe yamujja yamuzaala, olaba yatta bwe yatandika nabo mu lutalo n'abamutaasa omuwamba. Naye gwe musajja wattu sajja lyabeene agenda kukulamu ka buntu ki? Tewali. Kekabadde akalowoozo ka leero nga nkafundikidde. Njala tugende ku kigulalogi nakyo tukigambe tukyogere kiggwe. Mbalamusizzaako mwenna Bannayuganda abali mu Uganda n'abali mitala w'amayanja. Kansubire nti muli bulungi, bannange. Abali abacomplaining nga temukyalaba Facebook, temukyala, bannaye ffe tujja kukolera ku Facebook mpaka, kubanga tetujja kugenda ku mitimbagano gyobera video ng'oliravu ne bagijjayo. Aa, tujja si kati gwe atasobola kukola video no ku Facebook, ojja ku TikTok nga bazisazeemu, oba ojja ku YouTube. Facebook tugikolerako bukolezi mpaka lweriddamu neyeterera, kuba Uganda teriiyo. Kati tukitegedde bulungi nnyo, kata mukitegedde. Katugenze mu kigulalo kyaleero butyo. Era ekigulalo kyaleero njala kiweereza abasuubuzi mwenna Bannayuganda. Kansubire nti muli bulungi, mujje balako gye mutuusaako engalo. Mwebale kukola. Manyi nti bingi bibasoomooza, naye njala bategeeza nti abasuubuzi mwenna ekigulalo kinzizemu nkibaweereza, era mukiwulire bulungi okukijja wenkitandikidde mpaka wekigenda okukomekkereza. Nze nsimbula evidiyo yange. Nazzi kuno mu Buganda bwaffe ng'endagaano, tulina endagaano nnyingi nnyo. Twalinanga endagaano ey'omukago, twalinanga endagaano ey'ebigambo bwepo n'endagaano empandiike, naye obuteebuuza butambuza amazzi ekiro. Basuubuzi bannaffe oba bantu abakola bizinesi mu Uganda, mugaanye otutegeera ng'ebyokulabirako bingi nnyo. Njala bategeeza, mwe muyimirizaawo eggwanga eryo, era mwe muyimirizaawo Yoseri mu buyinza, olw'ensonga Yoseri takyasobola kufuna dde 100 okuva mu World Bank oba ne mu African Development Bank ne mu IMF. Ensimbi zonna zababinika alina zibabinika okusinziira ku ye bw'ayagala. Kati baganda bange, njala bagamba, mwagenze okusinkana Yoseri, naye mwagenze abasuubuzi 350. Olowooza lwaki mwayingiddeko 75 ate nga mwagenze obudde bukyali? Bemba mwagenze obudde bukyali ne balondamu oba ne basunsulamu 75 ne bayingira 75 ne basooka ne bawandiika ku kyemisana ne mulya eyo emmere mumwagyefumbidde. Mukimanyi nti ekikolwa kye mwakoze mwekulidde akabazzi kugulu. Yoseeri ayagala kulaba basuubuzi bano abantaddeko akanyago kusiba maduuka be baani, era mukimanyi nti babakozeko dda profile. Buli yalidde ku mmere mu State House, nze ŋŋamba wandigenze olaba omusawo asobola okukubuulira obulamu bwe buyimiridde, kubanga ojja tandika okukenera nga mukene, ebisigadde ojja bitubuulira. Oyo bamuyita Yoseri Tibahabula tabasiba mutano wa kale ensente tamizezere ensanga bisibe ataleka bujulizi. Mwagenze 3 mwaga ne balekako 75 ne bayingira ne bagabula, ne kuliko yazze n'emmere nga yagyefumbidde nedda. Buuza ku bagenze mu State House bonna, kayo bannaddiini kayo baani nga bagenze kusinkana Museveni gye bakomekkereza. Kati mujja kifo nga mukizza munda nga nna bugise mufungize. Ako nno njagaddeko abategeeza, era mbategeeze mu kigulalo gye kyaleero. Embuulire tefa yonna. Bukyanga Yoseri atondebwawo ku nsi kuno, ne yamutonda kennyini amwewuunya, n'abazadde bamwewuunya. Olw'ensonga si wa bigambo bye era tatuukirizangako ndagaano. Kambaddizayo katono. Olw'ebisulo musoose okwekalakaasa nedda. Ne bukyanga mwekalakaasa mwali mufunyewo enjawulo nti nedda. Ensimbi ez'obupangisa muzeekalakaasizaako ebbanga ddene zaali zikyuseeko nedda. Ensimbi ez'amasannyalaze mwazeekalakaasizaako zaali zikyuseeko nedda. Ensimbi ez'akasasiro eza trading rights zaali zikyuseeko nedda. Kati kiki kye mwagala ku Museveni kyagenda obbakola tekiriwo, kubanga ye nga ye abalala kyamulinga ssalambwa lya nsenke. Museveni tatuukirizangako ndagaano, kubanga buli muntu yenna amuchallenge bamuvuganya aba amwagala nga mufu yayisewo ye. Okubajjukizaamu akatono, lwaki ababijjika omusolo guno? Kubanga talina wajja ssente, alina zijja mu mmwe. Mukitegedde bulungi nnyo. Kati njala kutegeeza, Yoseri bwe yali ng'atandika olutalo yakola endagaano nnyingi nnyo n'abantu bangi nnyo be yali nabo mu nsiko, bonna abasinga obungi yabatta. Mukitegedde bulungi nnyo. Olutalo nga lugenda mu maaso, Yoseri baamuyita e Nairobi okuteekawo enjogerezeganya ne babakkiriziganya endagaano, era endagaano teyagigenderako, yasigala alwana mpaka lwe yawangula. Oyo Yoseri. Yoseri yakola endagaano ne Ssaabasajja Kabaka ajja amuyambeko mu lutalo. Endagaano yagituukiriza nti nedda. Yoseri kennyini mwamulabako emisana ttuku nga n'obukuba butonnyerera. Abasajja Abaganda n'abazaana ba Kabaka abatali Baganda bawangalira mu Buganda mu kitundu ky'e Lusanja baagobwa ku ttaka, buli kimu ne bakimenya. Yoseri ne yeesitula n'agenda n'atandika okukuba siyaasa ow'omudomo n'abuzaabuza abantu baayo. Mwe yakwatira essimu y'amapeesa n'agamba nti akubidde muto we George Akandwanaho Salim Saleh ajje ambule butya bwe yafuna ettaka, naye kuliko mmwe yalabako essimu ya Salim Saleh ng'eyita mu bbanga agikutte, era Salim Saleh yajja ettaka lyakomekkereza litya? Lyakomekkereza abasenze nga nakati ebyasirika byava tewakyali muntu ayogera ku ttaka ly'ebisanja, babagoba kyaggwa. Oyo gwe bayita Yoseri. Ngera kusooka okuva mu 1980 mu kutuusa kati bazze batta Bannayuganda nga tekuli alipoota n'emu efuluma eraga butya abantu abattiddwa batya baani abasse. Kitegeeza naye endagaano tagituukirizanga. Kati gwe yagenzeeyo ogenda mwesiga otya? Ekisembyeyo ekiriko n'omuto alaba newankubadde ayinza okuba ng'alina endali. Baabuwe abataka bajjajjaffe ab'ebika abaatwalibwa okusinkana Yoseri ne bakola endagaano n'okubagulira ettaka n'okubazimbirako ekizimbe, naye abataka bano mumanyi ebyabatuukako era mumanyi ebiri ku butaka baabwe. Kitegeeza nti okuyiga mulina kutono nnyo, wabula okubonaabonako mulina okungi. Bwe mutaasitula engalabi zammwe nakwetereza, walayi mbalayirira mugenda kudda mu kyalo nga nna bwe mufungize, kubanga Museveni tatuukirizangako ndagaano ye. Buli muntu amuteekamu eggumba nti wano wakyamu, okomekkereza ofudde. Wenfundikira ne mbabuuza, emmere gye mwalidde mu State House mwe mwagyefumbidde, ate nga mwadde mumaze okukokya akacyankalano nga ennaku nnyawo temukola, mulowooza Yoseri musiru? Kale munnange agenda batta ebyokuzika tujja kuba tubiranga wano, omusuubuzi gundi yakenesi n'afa nga tetuna kyakkola. Kale mbatumiddeko mwenna, mbaagala nnyo, kubanga mpulukuta za mitosi zigenda miggomeka. Capital wo, edduuka liryo, obuyinza bubwo, oliwadde musasula omusolo obutagusasula, tewali kigenda kukyukamu okujjako nga muvudde mu bizinensi ne mukyusa obukulembeze. Tagenda kujjawo EFRIS, e-tax receipt tagenda gijjawo, tagenda kujjawo value added tax. Naye ekyo kye bayita value added tax okimanyi? Kye bayita value added tax, kye bayita VAT, gwe musolo oguteekebwa ku kintu singa kiba kikyusiddwamu oba kyongeddwako omutindo. Okugeza nti nimye emmwanyi zange nzikazizza, emmwanyi embisi zigula bbeeyi ndala n'emmwanyi enkalu zigula bbeeyi ndala. Kati ebbeeyi egula emmwanyi embisi si egula emmwanyi enka, kitegeeza nti emmwanyi ozongeddeko omuntu, kye bayita value added. Kati gwe ebintu bye mutunda mu maduuka mwongerako value ki balyoke babakyajinga omusolo gwa value added tax? Kyova olaba mwana muwala oli gwe nazannye ku Lwokutaano yakugamba singa Yoseeri anaatandika obbasomesa ne mutegeera omusolo temugenda kugusasula. Mwagaanye otegeera, mwagenze n'engalabi z'embuto, mugenze kulya, mugende mulye, naye okalya dda kaddadda, envunyu ogirira mu katiko n'ekulinda mu kofini n'ekubwebwena nga tosobola kwekyusa. Mukitegedde? Mukitegedde bulungi nnyo. Value added tax, omusolo gwa VAT bagwongera ku kintu ekyo ekyongeddwako omutindo. Ebintu emusuubula e China n'embireeta Uganda maze omusasula omusolo okubituusa mu maduuka, mubyongerako omutindo ki ogubasasuza value added tax? Balyoke bagambe nti mugule akuuma akagenda okuba nga mukolerako invoices ezo oba e-tax ka 1.5 million, capital wani gwe mugenda otuteekamu. Kigula lugi kiwedde. Kati mu bufunze katandike vidiyo. Nga tutandika vidiyo, njagala buli omu okwata olupapula n'ekkalaamu owulirize ebigambo bino. Nakuno kubajjukiza mwenna abasirikale, oba oli Muganda, oba oli Munyoro, oba oli Mukalamojja, oba ova mu kitundu kye kya Uganda, ng'oli Munnayuganda oli gino oba nakabala ng'oli ku ddala erya waggulu, gwe mu bubwongo obwo nga tosuubira Muhoozi kufuga, lwero ensimbayo okwogera ekigambo kino, era nga ne oba oyogera ne bajjaasi banno baga nti omwana tasobola kunfuga. Muganda wange weegendereze, nabaga Muhoozi alina okutta abasirikale 165 abali ku madaala aga waggulu. Bukyanga njogera ekigambo kino, Muhoozi yakatta abasirikale 6 abali ku ddaala eddene. Mugaanyo tegeera mumajja abasajja, mugaanyo tegeera ono yasembyeyo okufa mu Mabira. Kigambibwa nti emmotoka kika kya Toyota Land Cruiser namba UBQ 424 N evugibwa omwami ategerekese nga Nsamba Habib Katakabire, ng'eva ebadde eva side z'e Kampala ng'edda Ejjinja, neeyisa emmotoka zonna, oluvannyuma neetomereganya n'emmotoka ekika kya trailer. Trailer eno ebadde eva side z'e Jinja ng'edda side z'e Kampala. Afudde akasi ategerekese, amaze okutegerekeka nga Meja Nsamba Habib Katakabire. Ye omulambo gwe gutwaliddwa Kawoolo mu ggwanika. Omulambo gwe gutwaliddwa Kawolo mu ggwanika. Mukama abawa ekiwumulo eky'emirembe n'ekitanga nekyoyolera kibaakire, mutebenkere mirembe. Fe ogwaffe tujja kugakola. Vidiyo etandise. Buli Munnayuganda yenna ayagaliza Uganda emirembe n'okukyusa obuyinza mu ngeri yonna esoboka, amannya gange nze Lumbuye. Mbadde ku mutimbagano kuno nga mbawa information okuva lwe natandika mpaka olwaleero. Buli kimu 90% byenjogedde mbirabye. Nwanye entalo z'ebyobufuzi n'enziggusa n'ezikyajja zikyajja. Bannyabo ne bassebo, njagala kusaba buli Munnayuganda yenna neegatteko tulwane olutalo lujja Mayiga Emmengo, tutaase Ssaabasajja Kabaka, custodian wa Buganda, custodian wa Uganda, kubanga ye muntu yekka akyasobola okuyimira n'afeesinga Museveni n'amugamba ebigambo n'okumanya ki ekituufu kye kiri. Bannyabo ne bassebo, enteekateeka namutaayika ey'okusanyawo Ssaabasajja Kabaka eri mu ggiya. Olw'okuba nti nwanagenda Mayiga omwezi oguwedde gwonna, Mayiga yakyusizza enkola era kati bamuwadde killing squad empya ey'okusaanyaawo Ssaabasajja Kabaka. Manyi nti omuntu yenna aliranye Ssaabasajja Kabaka nsaba omunnumire kutu omugende muzzukulu w'amazige Lumbuye ate atumbudde azze n'ebipya ebikwatagana ku nsonga y'okujja Ssaabasajja Kabaka. Ndowooza kansooke nzannye akatambi kali ke yazannye ke yayogedde, then mbawe information tusimbule kuba video ya Blange Mengo. Awo nga nyongera gwayagala enkyukakyuka ng'omanyi nti oyagala change mu Uganda. Ng'oli munna Uganda, Buganda si Abaganda balumbya, Buganda ya buli muntu yenna. Kubanga mulinamu poloti, mulinamu ebizimbe, mulinamu abataka ne coordinate gwe tuyita custodian oba omukuumi ye Ssaabasajja Kabaka. Y'ensonga lwaki buli muntu ajja mu Buganda tewakugamba nti va wano. Kati bw'onoozingira emikono n'ogizza emabega, kitegeeza oba olidde mu nsi y'olukwe oba weriddemu olukwe ng'ayagala okuggyako Museveni, bwe mba temuggyeeko Mayiga, ayagala Kabaka ng'owooza Ssaabasajja Kabaka w'endigwa waaligwa, nga toggyeeko Mayiga tulwanyisiza Mayiga oba okootakoota mu gaalumonde. Ndowooza katusooke tuddeyo ko emabega wali, oba katusooke tugende ddala butereevu ku katambi kano omukulu ke yayogedde nga ayogera ebigambo bino wammanga. Naye ndowooza oba nkata video ngitandike ntya simanyi nakumanya. Simanyi nakumanya oba video ngitandike ntya. Video eno ngitandike ntya. Video eno ngitandike ntya. Naye kangitandike bwe nti. Akatambi nakatadde ku social media ne katambula. Naye njagala nkazannye mukawulirize kigambo ku kigambo. Ndyoke mba nnyonnyole, mbawe information buli omu ojja kuvaano ng'omaze okutegeera. Njagala muwulirize akatambi k'ono omusajja. Naye ng'ogenda okukawuliriza, njagala ozzeeyo obwongo bwo ng'abakazi obwakabaka mu 1993 bakatikkiro bonna abazibabeerako enjogera zaabwe ebigambo byabwe mubiwulidde nga birangulukufu. Muwulirize omusajja n'ebigambo by'ayogera, then ndyoke mbawe information. Kati video etandise. Wuliriza omusajja n'ebigambo by'ayogera. Abantu abannumba ku social media, abantu abannumba batono nnyo. Omuntu ayita atya abantu 10,000 n'ogamba nti abannumba bangi. Abatamiivu b'okulumbe tebayimiriza nteekateeka za lumbe, ate baba batono. Oba nsooke nkazannye konna nziremu nkapozinge ku kigambo ku kigambo. Ndowooza kansooke nkazannye konna nziremu nkapozinge kigambo ku kigambo, muddemu obubaka then mmale nsumulule information. Kansooke nkazannye konna mukawulire bulungi, then nziremu nkakwate kigambo ku kigambo. Naye mujjukire omwami ono abeera takuzangako mazaalibwa ge, era bw'aba agenda okukola bizinensi mu Buganda akozesa erinnya lye bayita Ssaabasajja Kabaka, so si Peter Mayiga. Nkiddamu, so si Peter Mayiga. Buli bizinensi yonna gy'akozesa, kagabeere mazzi, kakibeere kalaamu, kakibeere ki, kuliko logo ya Buganda linnya lya Ssaabasajja Kabaka. Naye ayina birthday. Oba oyagala okumanya nti abantu tebakutegeera tebakumanyi, gwe teeka birthday yo oyita abantu. Kansooke nzannye akatambi kano kigambo ku kigambo mukiwulirize, network mugiveeko. Abantu abannumba ku social media, abantu abannumba batono nnyo. Omuntu ayita atya abantu 10,000 n'ogamba nti abannumba bangi. Abatamiivu b'okulumbe tebayimiriza nteekateeka za lumbe, ate baba batono. Nze abanjogeredde batono nnyo, era nze simanyi lwaki mubeeraliikirira. Era nze kambabuulire, nze abo sibafiirako ddala. Nze ndi wali mu butikkiro, otulo tumbula tutya. Sibafaako n'akatono. Be bantu be nayogeddeko boogera ku misinde okusinga bwe balowooza. Kirungi olowooze nnyo okusinga bw'oyogera. Ebikuvaamu bibenga ddala byebyo bigasa. Naseka. Amalira biseera mbeera ntudde nga ndowooza mirimu Kabaka gye yankwasa, era ekyo si kye kizibu kyange. Naye omusajja atudde awo ku katebe bamuleetedde kasooli omwokye 5:00. N'ayogera n'aseereza, n'ayogera n'akanuka amaaso, neyereega ebikya, n'abeerawo neyekola obusolosolo. Okola mulimu ki? Omuntu atalina mudaala wadde mu katale yeeraliikiriza Katikkiro wa Buganda. Nze ndi munnamateeka, nina amaka mwenzaalwa, asomera mu masomero tigayisika mu maaso. Ndi Katikkiro wa Buganda mulamba. Neeraliikirira omusajja adda wali kafoomu aseereza, ayogera ebitajja ku mmere. Neeraliikirira abaana abatalina ngatto, neeraliikirira abaana abatasoma, neeraliikirira abaana 2,000 nga bali mu kibiina kimu temubalaba ku mitimbagano. Neeraliikirira abaana abavuka batalina mirimu. Seeraliikirira muntu ayogera ebyo ebitajja ku mmere. Omanyi ekirimbo kiyimirirawo ku kirimbo, mukimanyi ekyo? Ate n'ekirimbo ekyokubiri kiyimirirawo ku kirimbo ekyokusatu. W'otuukira ku kirimbo ekyokuna nga bakutegedde, oli yagamba nti Kabaka taliiwo, yakisiza omukono, Kabaka temwamulaba. Kati era ng'omumalirako obudde oyo. Alright. Mwebale kawuliriza, ngenda kukabatebera kigambo ku kigambo, naye kansooke mbateeke wano. Musajja mukulu oyo Ssalonga Mulengejja Mr. Alaje wanjawulo ku bakatikkiro bonna abaali babadde mu Buganda olw'ebikolwa ebimwolekesezza okumulaga Obuganda nti si musajja Muganda. Nazzi kuno nga Abaganda tulina ssemateeka atali muwandiike, naye nga tumutambuliza ku lombolombo n'ennono. Era nga kizibu nnyo okusanga omuntu atamanyi bulombolombo na nnono bya Buganda. Ssebo mukulu wa Ssanyakalo Charles Peter Mayiga, omufutubbaza afutubbadde ku bwakabaka bwa Buganda era katabaka omupya wa Buganda ayagala okusaanyawo Kabaka amanyikiddwa Goddewo. Njagala kukubuuzaako, gyebaleko, okimanyi kye kitegeeza okukwata ebiwandiiko bya Ssaabasajja Kabaka n'obikyupula n'obikolamu gwe ky'oyagala? Okimanyi kye kitegeeza? Tokimanyi. Kyokubiri, okimanyi nti mu Buganda mu ssemateeka atali muwandiike wabula obulombolombo n'ennono tugamba nti Ssaabasajja Kabaka alamula ng'ali mu ggwanga erya Uganda oba ng'ali mu nju mu kisu mu nju ye mu Buganda. Ssaabasajja Kabaka bw'alamulira. Ssaabasajja Kabaka wabanga akyadde oba akyadde wakasujja oba akyadde mu ebweru w'eggwanga, obuyinza aba abulekedde abo basuubira abagenda omulamulirako. Era tewaba kintu kyonna kikolwa ekiri mu mannya ge nga si ye yakikoze ng'ali mu nsi y'alamula. Jjo ly'abalamu wano wavuddeyo n'okola enkyukakyuka mu bakulembeze ab'amasaza ab'amagombolola n'ogamba nti Ssaabasajja Kabaka asiimye okukyusa obukulembeze, naye nga gw'ogamba asiimye wattu musajja attu akyaddeko wakasujja mu bamagulu meeru bamale omukanikamu, naye n'ogamba nti asiimye akyuse obukulembeze. Omuntu eyakyali wakasujja asiima atya ate okukyusiza abakulembeze ng'ali wakasujja? Bwetyo nga n'omukono oguliko omusayininge gugwo kuva ddi? Mbulombolombo n'ennono bwa Buganda. Ssaabasajja Kabaka alamula era asiima ng'ali mu Buganda ku nnamulondo y'abajjajjaabe. Kati gwe bw'ogamba nti Ssaabasajja Kabaka yasiimye era akyuse obukulembeze ng'ate si musajja wattu yakyadde wakasujja, tulaba nti Obuganda bukubibwamu ebituli. Mukulu weetegereze ebigambo bino tubyogera bintu tebimanye. Njagala tegeeza mwenna Bannayuganda nti abakulembeze abalondeddwa bonna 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 bakulembeze ba Mayiga, ate bagenda kuweereza Mayiga okusinziira ku nteekateeka ye Nnamutaayika ey'okukyusa Obuganda mu ngeri gy'abwagalamu ng'amaze okusaanyaawo Ssaabasajja Kabaka. Mukitegedde bulungi nnyo. Kati katugende wano tudde katambi kano kabannyonnyole, then tulyoka tusimbula evidiyo. Muwulire bulungi nnyo. Abantu abannumba ku social media, abantu abannumba batono nnyo. Omuntu ayita atya abantu 10,000 n'ogamba nti abannumba bangi? Abatamiivu b'okulumbe tebayimiriza nteekateeka za lumbe. Omuntu ayita atya abantu 10,000 n'ogamba talina buyinza era si bw'amaanyi? Njagala ogye ekiwandiiko oga nti Birthday oba amazaalibwa gadde ga Wasanya Kalulu Charles Peter Mayiga wayitirako Abaganda. Amazaalibwa gaali ga Ssaabasajja Kabaka. Abatamiivu tebakyusa nteekateeka za lumbe. Wattu nandiyagadde okubuuza, mu Buganda mulimu olumbe essaawa zino? Era lumbe eki lw'oteekateeka lw'otayagala ono ayogera oba abatamiivu bakyuse? Wattu amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka kuliko Ronald Muwenda Mutebi Owokubiri, mutabani wa Sir Edward Muteesa, so si Ssaalonga Mulengejja Kalulu Charles Peter Mayiga. Nedda, njagala otegeka agago oyite abantu era ogategekerewo, so si mu Buganda wane Mengo. Tegeka agago nga galiko Wasanya Kalulu Charles Peter Mayiga Ssaalonga Mulengejja obayite. Ekyokubiri, bw'ogamba nti abatamiivu tebakyusa nteekateeka za lumbe, mu Buganda tulinamu olumbe, era nga teri mutamiivu agenda kukyusa mu nteekateeka za lumbe. Lulumbe eki? Abaganda muggule emitwe. Nabagamba kye bayita Omunyarwanda teweetaaga mukunnyonnyola dde yeetadde mu ddiba eritali lirye. Omunyarwanda yenna womutegeera kwe kwekazanga afukaana aba nti gonna mazzi, kumbe waliwo enjawulo wakati w'omusulo n'amazzi. Kati omwami ono yekko we yeetadde mu lumbe eki? Tusimbudde, sigenda kabamalirayo, njagadde mukalabe awo kakomyawo ka wenjagadde wokaawo lumbe eki. Omukulu ono Wasanya Kalulu Charles Peter Mayiga mu nteekateeka namutaayika ey'okuba nti yali asuubidde nti Ssaabasajja Kabaka wakukisa omukono nga tatuusizza ku Easter y'omwezi guli oguwedde omwaka guno, najja n'embirinnyamu eggere era n'ensaasaanya pulogulaamu nga bwe yali. Omwami ono yakoze enteekateeka y'emu n'addayo buto ewa mukama we Yose, wabula ng'ayita mu kitongole ekya CMI ekikulirwa omukulu James Birungi. Eno James Birungi n'akabinja kaaka ISO akakulembera Emma Mutabaazi, bano bakulembera ebikolwa eby'enteekateeka ezisaanya buli muntu yenna alina okusaanyizibwawo. Era ekitabo ekiddugavu kye mbagambako, kopi gye balina ye kopi ne Museveni gy'alinako. Bateekako omuntu gwe bagenda okutta, butya bagenda omutta, bagenda kukola batya enteekateeka, era bagenda kimaliriza batya. Wuliriza bulungi nnyo. Wasanya ono wiiki ewedde zaali ssaawa nga 5 ez'okumanya kitereka 25, yadduka bulungi nnyo n'ayorekera ekitebe ekikulu eky'abambega b'amagye ekya CMI, n'agendayo okusinkana omukulu wa CMI James Birungi, era yajjira mu kamotoka ka kika kya Pulimo nga kkala ya siliva. Ensonga ezimu ku zaamuleeta kwe kuba nti obudde bumuleseewo obw'enteekateeka y'okusaanyawo Ssaabasajja Kabaka, ate ng'omusajja ono weggula makafu Nuwa Mawaggali akeberebwako munaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omukaaga buli mwaka nga bamulambulako e Namugongo, amufuukidde ejjute mu bbwa, enteekateeka zonna azoonoona. Wasanya nno yabadde azzeeyo okutegeeza omukulu James Birungi n'ebibinja ebirala by'abatemu nti beetaaga okukyusa mu nkola empya era bateekewo omuntu agenda okuba nga abayambako. Mu nteekateeka eyasooka Wasanya baali bamuwadde omusajja gwe bayita Kano Haruna Isaabirye, ng'ono yabadde mu nteekateeka yonna eneesaanyawo Ssaabasajja Kabaka era nga babadde bakola naye ebirimu. Naye olw'okuba nti bano enteekateeka nagikuba, ku lunaku olwaddako olw'Essande lwe nali mbi muli Bulange Mmengo, omukulu ono bwe mmala okumwabya ate bonnambiro baafuna olukuŋŋaana ku wooteri ya Serena Ekigo gye yasinkana abantu abakulembeze abava mu bitongole ebingi ebyenjawulo ebyokwerinda nga bali mu meeting eno. Meeting eno yali ya ku Sande. Charles Peter Mayiga yagirimu, James Birungi yagirimu, James Oluka alimu, David Wasajja Apuuli yagirimu n'abalala, era bagiyita Working Lunch Meeting, ng'eno enteekateeka ya kusaanyawo Ssaabasajja Kabaka. Meeting eno bateesa nti kyandibadde kirungi nnyo kabinja kagenda okusaanyawo Ssaabasajja Kabaka ako kapya keetaaga tukyuseemu, nti bwe tunaakozesa omuntu atali muganda kijja kulabika bubi, tufune omuntu omugandagandamukko, omuntu omugandalingi, nga bajjewo oli Kano Haruna Isabirye, bafuneyo omuntu alimu omugandalingi, omuntu alimu olugandaganda, yaba akulembera mission eno. Era butyo Kano Haruna Isabirye n'asuulibwa olw'okuba nti si muganda. Mayiga n'asaba muwe omuntu omulala olw'okuba nali maze okuba exposinga. Mayiga yasaba era n'agaba muwe omuntu omulala. Bw'atyo Museveni ng'akolagana ne Ssemwaye bakkiriziganya okuleeta omusajja omupya ku lukalala olugenda okuba nti lujjawo Charles Peter Mayiga okuggyawo Ssaabasajja Kabaka. Lujja kuba lukulembera Brigadier General Godfrey Goloba. Lujja kuba lukulemberwa Brigadier General Godfrey Goloba. Ono mwenna abaddeko mu Mmengo ne mu bitongole ebyenjawulo mubadde mulaba omwami ono nga abeera mu bufoofofo ne Mayiga n'abantu ababadde bamanyi nti musajja mubi nnyo. Ono nno kati ennaku zino yalinga omuduumizi wa poliisi Goloba ono, kuba kati ye Director of Human Resource Development and Training mu poliisi ya Uganda. Era mu kabinja akateereddwawo okusanyawo Ssaabasajja Kabaka bakayita SEALs. Akabinja kano bakayita SEALs, kagenda okuba nkakolirwa emission ey'okuggyawo Ssaabasajja Kabaka. Byonna bye mulaba ku mutimbagano eby'okwebuzaabuza nga Afukaanaaba, obubenje obutegeketegeke mu bifo eby'enjawulo ne babuteeka ku TV okulabisa abantu nti babateekateeka mu kintu kyonna. Nabagamba obutwa bwo Ssaabasajja Kabaka at least afuna obujjanjabi, naye waliwo ekintu ekitasobola kwewalika omuli akabenje oba mukwata akabadiya oba mukola ekintu kyonna. Kati eno SEAL team gye bataddewo nga Wasanyi yagisabye yegenda okuba ng'ekola omulimu ogwo. Yensonga lwaki omwami ono abanga akola butaweera n'okwogera ebigambo ebikinike okusinziira ku nteekateeka ye nga bw'agyetaaze. Yensonga lwaki agamba nti obutamiivu bw'okulumbe tebukyusa nteekateeka za lumbe. Wattu bubeera ku ssimu nga buseereeza, naye njala sooka kubuuza, atali mutamiivu otegeera otya nti buno butamiivu? Era obutamiivu buba tebukyankalanyiza nteekateeka za lumbe, wattu lwaki obwogerako era lwaki obusongamu olunwe? Wattu obanga olina obuyinza obuyita Abaganda ne bajja mu mannya go, wattu lwaki tokolayo omukolo nga si gwa Ssaabasajja Kabaka n'oyita abantu ne bajja mu bungi? Kati obutamiivu buno bulina ekizibu kimu, nti obutamiivu buno buganda nnyo, ate obutamiivu buno buliko emmandwa gwe gy'otalina. Obutamiivu buno tebutindiga ngendo okugenda Tanzania kuleeta amalogo kusibaga Baganda, nedda. Obutamiivu buno tebutuuza meeting na Museveni kusaanyawo Buganda, nedda. Obutamiivu bwogera ebyo nnyini ebitegeeza eggwanga n'Obuganda nteekateeka ki nnamutaayika eriwo. Wattu ne mu nnyimba ezaddala nga si zaako, zinnyimba zennyini ezaabizibwa, wattu obutamiivu bumanyi ebyama, bumanya nabo po omugenzi gye yaleka ekiraamo, wadde ekiraamo abafamire bayinza okukikyusakyusa. Obutamiivu buno bumanya bulungi era n'omwana oyo gwe mugenda okussaako munnange si wa mugenzi, bwe butamiivu. Awo omugaso gw'obutamiivu, olaba omugaso gw'obutamiivu? Kale munnange olaba obanga ojjanga okwogera olw'okuba twabategeera nti mwe muli baakabano, ffe tetulina buzibu nammwe. Enkima gyekoma okulinnya omuti, munnange gyekoma okwoleresa obwerere bwayo. Genda mu maaso ng'oyogera, naye obutamiivu nga buba bukutudde mu kifuba, obutamiivu nga bwakutuula mu kifuba, nga bwe nabagamba nti omwami ono Buganda tesolooza musolo, era Buganda terina wejja nsimbi ebintu bye byawambibwa. Omwami ono kabineti gye yalonda ne gye yawummuzza nga tebakkiriziganya na nkola ye n'alonda eye. Ne mbagamba ne Ssaabasajja Kabaka bwe yali akyadde Wakasujja ku mulundi ogwasooka, ensimbi zaabeekubye empi, naye ng'ate Buganda erina ensimbi ezaayo. Omukulu n'asaba ensimbi obuwumbi bwali 6 ne babugabana Ye oli kiwala male nazayize wasanya n'agaano zizaayo. Naye mu kuswaza Obuganda Mayiga teri amukwatira nsawo. Nabagamba nti buli muntu yalondeddwa kati kuno Mayiga gwe yalonze wa NRM balina enteekateeka ey'okukola buli kimu ekisoboka okuziyiza buli muntu yenna anaababuuza ebibuuzo. Ku nsimbi ezo njagala mbazannyire omwami ono ng'ayogera ebigambo bino Mayanja, kuba babaga nja mubaleetera ng'ayogera aswaza Ssaabasajja Kabaka. Muwulire bulungi nnyo. Oyo ye Minisita Museveni abuuza nti Ssaabasajja Kabaka balina ttaka lyonna lya Buganda, lwaki talina ssente zimujjanjaba? Ebibuuzo eryo wasaanya obutamiivu bikubuuza. Kansooke mbaddizeeko emabega ebigere mbategeeze. Omukulu ono bamuwa ensimbi okugula emmotoka zaali 18 ez'ekika kya Alia Kawundo, n'aziwa abakungu be ab'amasaza nga ziva mu gavumenti. Nabagamba buli mmotoka emu egula obukadde 4, bw'okubisaamu emirundi 18 bwe bukadde 72, bw'ogattako pikipiki ezaabwe ab'amagombola oba ogenze mu kawumbi kalamba. Akawumbi ako kali kasobola okutwala Ssaabasajja Kabaka ne kamukyazeewo akasujja ne kamujjanjaba. Kyovula nti balangira Ssaabasajja Kabaka okuba nti alina nsimbi. Obwe butamiivu. Kati awo tuvuddewo tukyagenda mu maaso. Akatamiivu kali mu kwogera nsonga zino era kazinnyonnyole. Omukulu ono tujja njogera ebigambo nti Ssaabasajja Kabaka embeera gy'alimu si nnungi. Ssaabasajja Kabaka ali bw'ati. Omukulu ono nga yeesuliddewo gwa Naggamba n'akabinja kaakaakaba n'akali emmengo era ng'asirise. Nze kennyini ne nvaayo ne mbaga bannaaye, empologoma teri ki, teri bulungi. Ebigambo ne byogera ne bavuma lumbere nga kati kansooke mbazannyira akatambi kano ng'omutamiivu amaze okuexposinga omusajja ono, then tugende ku nsonga endala. Allah tukwebaza olw'obuwangazi bw'omuwadde okutuuka ku myaka 66. Ayi Allah tukusaba obeere ng'omukulembera mu byonna, omukozesa ebirungi nga by'omukozesa ebbanga lyonna. Ayi Allah tukusaba obeere ng'omukuuma, omusaako obukuumi bwo, omuwonya amaaso amabi, omuwonya abakyamu. Allah obeere ng'omulaga ebirungi ebyereere era ng'omuteeka mu bantu abalungi. Allah tukusaba oteeka emikisa ku Buganda ne Bannayuganda bonna. Allah ffe nga tuli wano mu maaso ga Beene, tukusaba Allah waffe gwe wennyini gw'ossa emikisa gyonna, osse ekisa mu bakulembeze abakulembera eggwanga, babeere nga bakusaasira. Kati ssebo yoyo gw'ogamba nti akatamiivu bye kayogera si bituufu, gwe kennyini mu bigambo byo wajja n'oyogera bw'oti. The only disappointment comes with the people who make allegations, baseless allegations, especially. Internet has been awash with speculations about the health status of the King of Buganda. Ronald Muwenda Mutebi II appeared before his subjects on his 66th birthday, but looked unwell. Buganda Katikkiro Charles Peter Mayiga highlights on the health status of the Kabaka of Buganda. The challenges are related to allergies, yes, which, when they attack him, cause breathing difficulties, especially when he has a mask or a shield over his face. Mayiga disregards information that Ronald Muwenda Mutebi II was poisoned. That the Kabaka's condition is managed with requisite expertise, and we hope and pray that the Kabaka will achieve full recovery soon. There is another video making rounds on social media showing a... Ako kaluzungu kati njagala kugenda mu lulimi oluli amatooke ensi etegeere kano akatamiivu ke kali wano ke kabyogera. Oluwedde nga 13 Apuli 2021 twajaguzza amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka Mutebi owokubiri ag'emyaka 66. Tumukulisa nnyo era tusaba Katonda amwongere obuwangaazi. Abaabadde ku mukolo gw'amazaalibwa mu Lubiri e Mmengo ku lunaku olwo, n'abo abagoberedde emikolo ku TV mpozzi ne ku mitimbagano baalabye nga waliwo ekikyuseeko ku ntunula ya Ssaabasajja eya bulijjo. Ng'omuntu omulala yenna, waliwo ebiseera lwe tufuna obukosefu mu bulamu bwaffe. Ssaabasajja Kabaka abadde atawaanyizibwa allergy. Simanyi bulungi allergy kye ki mu Luganda. Abadde atawaanyizibwa allergy. Ekizibu kya allergy oluusi kiva ku mmere gye Looya omukenkufu era omwogezi w'oluzungu n'okulusinza nguli Queen omugenzi ne mutabani we Charles, ekigambo allergy takimanyi mu Luganda. Abamuli okumpi abawujja ne mugamba nti byebirogologo. Kati mukulu, Ssaabasajja Kabaka ebirogologo bituuse wa mukulu? Ebirogologo, kubanga tukimanyi nti allergy, nga bwe bagenda nti ebirogologo, wagaana okyogera allergy kyeki mu katambi kano, wagaana okwogera allergy kyeki. Naye abakuwujja obunyama oba abawujja obunyama bagamba nti ye allergy, nga tewayogera nti Ssaabasajja Kabaka alina ebirogologo. Kano akatamiivu ke kabuza n'obutamiivu ne bwa buli ku social media. Tugenda mpola mukulu, tugenda mpola. Allergy bamujjanjabira wakati w'essaawa 6 ku 12 bw'aba aluddewo nnyo. Tugenda mu myaka 5, musajja wattu akyatawaanyizibwa obuto bwamuweebwa, naye gw'ogamba ani allergy. Ne bwe wajja okwogera ku olwo, bw'otunuulira omubiri gwo nga gwawukana ne byoyogera, kubanga obutamiivu bwava ne bwogera. Kankabaddiremu ayogera omu amagamaga. Amwongere obuwangaazi. Abaabadde ku mukolo gw'amazaalibwa mu Lubiri e Mmengo ku lunaku olwo, n'abo abagoberedde emikolo ku TV mpozzi ne ku mitimbagano baalabye nga waliwo ekikyuseeko ku ntunula ya Ssaabasajja eya bulijjo. Ng'omuntu omulala yenna, waliwo ebiseera lwe tufuna obukosefu mu bulamu bwaffe. Ssaabasajja Kabaka abadde atawaanyizibwa allergy. Bagenda mu Simanyi agenda ku bulungi allergy kye ki mu Luganda. Abadde atawaanyizibwa allergy. Ekizibu kya allergy oluusi kiva ku mmere gye tulya, oluusi kiva ku mpumbu eva ku bimuli, oluusi kiva ku nfuufu n'ebintu Mukulu wasanya Carol Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja. Mu Uganda ne mu Buganda obwaffe temuliimu miti gisaasaanya mpumbu, kubanga mu Buganda emiti tegyeyambula mu kiseera ky'omusana oba ekyenkuba. Emiti egisaasaanya empumbu gyeyambula mu kiseera ekimu, oba kya musana oba kyankuba, nga wano mu Bulaaya nti bwe tuba mu biseera eby'obunnyogovu emiti gyeyambulako ebikoola, bwe tudda mu biseera eby'omusana ne giddamu ne gyambala. Kati mu kiseera ky'okwambala gikyusa empu, gikyusa ebikoola, empumbu eno n'etambula. Ekitambuza empumbu mu Uganda kiri ekintu eki bagiyita njuki, yetambuza empumbu. Mu Uganda tetulinamu mpumbu etambula mu bbanga nti tulina ebiseera by'emiti okweyambula. No oyagala kuŋŋamba ku myaka 69 Ssaabasajja Kabaka gy'abadde gy'awangadde mu Uganda, empumbu ku olwo lwe yamutuukirira? Ssebo, ate tetulina bimuli bisuula mpumbu mu Uganda, okitegeera ekyo? Anti akatamivu wagambye nti kagenda kunnyonnyola, ate kunyoka kanywedde peace na lager. Tugenze mu maaso. Birala bingi. Era obuzibu bwa allergy oluusi bumukaluubiriza mu kussa, Webale nnyo ssebo. naddala ng'ayambadde akakookolo. Ebyo byonna ebyogerwa Obulwadde obwa allergy obwali buluma omutanda mu kaseera ako akakazigizigi. Bufuuka obuzibu ennyo nga Ssaabasajja Kabaka ayambadde akakookolo gye bayita masiki. Obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka ffenna tumumanyi. Masiki yajambala mu mazzi muwa butwa, era okwambala masiki yayambala olw'okuba twali mu kiseera ate ekizibu ennyo ekya ssenyiga lumimamawuggwe, so si ggwe nga bw'oyogedde. Owulira mukulu, akatamiivu kanywedde pirisi na tugenda mu maaso. Nti Ssaabasajja yaweebwa obutwa si bituufu n'akatono. Biki ebituufu? N'eŋŋambo zonna ezibungeesebwa ku mitimbagano teziriimu kanigguusa, era tubasaba obutazigenderako, kubanga bwe muzigenderako so nga teziriiko mutwe na magulu, zijja kubamalako emirembe. Bwe tubeera abakosefu tufuna obujjanjabi, era ne ku Kabaka bwe kiri. Tulina abasawo abakugu abamukolako, era twesiga nti embeera ya nnyinimu bajja kugitereeza. Njagala okugumya Obuganda nti embeera ya Ssaabasajja ekwatiddwa mu ngeri ya kikugu, era tusuubira ng'eno bwe tusaba Omutanda avvuunuke embeera eno mu bbanga ery'okumpi. On Tuesday the 13th of April. Tetwagala luzungu, tuli mu Buganda. Katuddeyo wano katono nnyo, tuddeyo wano katono nnyo, wano katono nnyo. Bulijjo mubuuza ani asasulira ssente okugamba ababuloga amawulire gonna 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 nti akatamiivu kaabika Ssaabasajja Kabaka nti akisizza omukono mu ngabo. Wulira bulungi. Kati kano kankazanye mukadde mukawulire bulungi nnyo byayogedde. Kati mumaze okuzannya kali, kati kambazannyire kano ke yabadde ayogereramu ng'aloota. Abantu abannumba ku social media, abantu abannumba batono nnyo. Omuntu ayita atya abantu 10,000 n'ogamba nti abannumba bangi. Abatamiivu b'okulumbe tebayimiriza nteekateeka za lumbe, ate baba batono. Nze abanjogeredde batono nnyo, era nze simanyi lwaki mubeeraliikirira. Era nze kambabuulire, nze abo sibafiirako ddala. Nze ndi wali mu butikkiro, otulo tumbula tutya. Wangi? Sibafaako n'akatono. Be bantu be nayogeddeko boogera ku misinde okusinga bwe balowooza. Kituufu ekyo. Kirungi olowooze nnyo okusinga bw'oyogera. Ebikuvaamu bibe nga ddala byebyo bigasa. N'aseka. Abo tebamumalira biseera, mbeera ntudde nga ndowooza mirimu Kabaka gye yankwasa. Era ekyo si kye kizibu kyange. Nga guluwa. Naye omusajja atudde awo ku katebe, bamuleetedde kasooli omwokye ssaawa 5. N'ayogera n'aseereza, n'ayogera ebintu, n'akanuka amaaso, neyereega ebikya, n'abeerawo neyekola obusolosolo. Okola mulimu ki? Omuntu atalina mudaala wadde mu katale yeeraliikiriza Katikkiro wa Buganda. Nze ndi munnamateeka, nina amaka mwenzaalwa. Linda katono togendayo. Ye abeera mu butikkiro tasobola kubulwa tulo. Mukulu Ssaalongo Mulengejja omufotobbazi, omala bbanga ki nga tosuze mu butikkiro? Kubanga osula lweza, tosula mu butikkiro. Kyekisookera ddala. Ekyokubiri, ogambye nti obutamiivu tebulina mulimu. Mpozzi obutamiivu bwali bukubiddeko essimu, bwali buzzeeko erweza oba emmengo ne bukusaba omulimu, tebukusaako mulimu. Kitegeeza obutamiivu bulina emirimu gye bukola. Naye olw'okuba nti mmwe embeera zammwe ez'Abanyarwanda okumanyira mwagufuula muze, kyova olaba nti ne mu Buganda edda abasajja baasigiranga abasajja bannaabwe bakazi babakuumi ne babasangawo. Naye ggwe n'abakozi baakulema, Kabaka be yakusigira obakuume obakozesa emirimu gya Ssaabasajja Kabaka. Abasinga obungi obakuwa bafunisa embuto, abakulemerera okutakwatagana nabo n'obagoba. Teri agenda kujja kusaba mulimu gwo, y'ensonga lwaki tukola emirimu gino. Kitegedde mukulu, weetereze mu bigambo by'oyogera. Bw'ogamba nti wasomera mu masomero ga bbeeyi, akusekeredde nga ggwe bw'oseka. Singa teyali Ekereziya Katolika, Mayiga singa oyenga nfuufu. Singa teyali Ekereziya Katolika kusomesa, singa Mayiga oyenga enfuufu. Naye n'abaakuyambako okusomesa bennyini, omugenzi Sepiriya Kizito Lwanga wamulyamu olukwe n'okolaga ne Museveni ne mumuggyawo. Era ggwe kennyini n'okolaga ne Museveni ne muteeka Abanyarwanda mu Kereziya ya Uganda ababunye buli wamu ababwega ekkanisa obulungi, Ekereziya obulungi gisuula wansi. Tugenda mpola mpola. Nabagambye atayina ulamu, atayina windows nga tezikola, mpola. Nina amaka mwenzaalwa, asomera mu masomero tikayisika mu maaso. Ndi Katikkiro wa Buganda mulamba, neeraliikirira omusajja ddala kafoomu. Wasanja Kalo Charles Peter Mayiga, oyina amaka g'ozaalwa. Mpozi akatamiivu oba obutamiivu babuzaala mu kibira. Obutamiivu buyina amaka, era obutamiivu babubutuza, era ensonga lwaki obulaba, kubanga abatalina bye basoba bayita ba street kids, ate nga nabo balina ensibuko. Wattu munnange tulina ensibuko ey'abajjajja ne bajja ne bajjajjaffe, tulina obuvo n'obuddo. Naye ggwe atalina buvo nga n'obuddo tobulina, oyogera ng'ani? Obwakatikkiro bwa Buganda si mulimu nkujjukiza, buweereza. Era obuweereza bubeerako ekiseera ekigere nti nnyini kakombwa gaba munnange akakomako kanzirize ng'okamuddiza. So si ggwe yakwata ddamula ya Buganda n'ogiwa Museveni. Mu kuddiza eddamula yakuddiza mu magye agakkuuma. Ndowooza okitegedde bulungi nnyo, ompulidde bulungi nnyo. Akatamiivu kakyayogera naawe. Aseereza ayogera ebitajja ku mmere. Neeraliikirira abaana abatalina ngatto, neeraliikirira abaana abatasoma, neeraliikirira abaana 2,000 nga bali mu kibiina kimu temubalaba ku mitimbagano. Neeraliikirira abaana abavubuka batalina mirimu. Seeraliikirira muntu ayogera ebyo ebitajja ku mmere. Wasanya Kolo Charles Peter Mayiga, weeraliikirira abaana abatalina mirimu. Bw'wali ojja mu Buganda nga bakukwasa ddamula, ebitongole bya Ssaabasajja Kabaka byalimu abasajja Abaganda abaweereza bonna n'obagoba, nga n'ennabugi si mufungize, abamu baawaŋŋanguka ne bagenda emitala w'amayanja. Abasigadde muli nabo mu kkooti muguluba lwa butabasasula nsimbi. Abaagaana okukkiriziganyiza naawe abamu baagenda ddezira kumwa, nga n'essaawa zino we twogerera rediyo ne TV n'ebitongole byonna wabikwasa birimu abooluganda bakola emikwano byonna. Kati bw'oga nti onoonya mirimu gy'abavubuka ng'egiri ludda wa? Kubanga kampuni zonna waziregisitaringa mu mannya go, mu mannya ng'ogamba nti za Ssaabasajja Kabaka franchise oba nti bya Ssaabasajja Kabaka, naye nga kampuni zizo. Y'ensonga lwaki mu meeting emu wagamba Sseemwayi boss nti sisobola kuleka nsimbi na investment zekoze mu Buganda, lwakiri Ssaabasajja Kabaka avaawo. Nze mbuuza, w'otudde Mmengo wa nnyoko wa kitaawo, gw'olowooza gwe Katikkiro asoose? Njala sooka kukubuuza eyitola oyo omukuukutivu. Osobola otuleeterayo omusango gumu ng'oli mu kkooti oguwoza, ng'oweenaanisa ebijobo by'abalooya? Osobola otuleeterayo omusango gumu oba ebiri ng'oli mu kkooti owoza looya omutendeke? Teguliiyo. Kagube gwa nkoko ng'emaamidde ewa neighbor, teguliiyo. Ye abaffe kambuuze, looya omutendeke gw'agamba nti era wasoma nnyo, gwe wali wasinga owekitiibwa Mulwanya Ssemwogerere Buso okusoma? Gwe wali osinga owekitiibwa Engineer JB Walusimbi okusoma? Gwe wali osinga owekitiibwa Dani Kakugube Muliika, kubanga yaguguba ku nsonga zeyasanga mudibaze? Gwe wali omusinga okusoma n'okutegeera? Obuteebuuza butambuza amazzi ekiro, kamwa kabi kasasiro ganka. Ng'oyagala okumanya omugwira afutubbadde mu maka agatali gage, munyiize omuwe enjogeza ayogere. Ajja kwogera ebyotamanyi ng'omukulu ono bw'akola. Tugenda mu maaso, akatamiivu kakyakuliko. Omanyi ekirimbo kiyimirirawo ku kirimbo. Mukimanyi ekyo? Ate n'ekirimbo ekyokubiri kiyimirirawo ku kirimbo ekyokusatu. W'otuukira ku kirimbo ekyokuna nga bakutegedde, oli yagamba nti kabaka taliiwo, yakisiza omukono, kabaka temwamulaba. Kati era ng'omumalirako obudde oyo. Right. Ndowooza mutegedde omwami ono ani baani babadde asasula okugenda okugamba nti obutamiivu wabika Ssaabasajja Kabaka mbu yakisiza omukono mu ngabo. Nalwana naawe nze omwakulira abatamiivu, era ng'amannya gange ndoza mpya Peter Ssegambo, ngeregga nti Ssaabasajja Kabaka embeera si nnungi, era mwamuddusa n'agenda e Nairobi n'owakana n'okuuta n'ebigere bijja ne bijjako n'enkyaki, byagenda okuzuuka nga tagenze Nairobi. Kati mukulu bw'obanga oyogera ebiseera ebisinga omanya nti oyogera n'Abaganda si Banyarwanda banno. Okitegedde mukulu? Toyogera n'Abanyarwanda banno. Ettaka lya Buganda lyonna olitunze. Njala kulopera Ssaabasajja Kabaka n'omutegeeza okumuluma kutu. Ssaabasajja Kabaka, ebitongole ebisinga obungi byonna ebitudde ku mataka ga Bwakabaka, bitudde ku mataka go, bibadde bisasula omusimbi gamba ng'amakooti. Ddayo owulirize akatambi ka Chief Justice nga boogera ensimbi ze badde basasula mu bizimbe eby'amakooti agatudde n'ebiri ku ttaka lya Ssaabasajja Kabaka. Olwo kakasa nti akasajja kabbi n'ensimbi zibadde zivaayo. Sooka onywe ku lwendo lw'amazzi. Ddayo onoonye akatambi ka Chief Justice nga bakyaziza Museveni okuggulawo ebizimbe ebipya ebiriko ekkooti ezijulirwamu ne zisembayo, nga Ssaabalamuzi kennyini agamba basaze ku muwendo gw'ensimbi ze badde baspendinga oba ze badde basasula mu bupangisa nga bazisasula Buganda Land Board oba Mengo. Ddayo onoonya akata, ngenda kanoonya Chief Justice ng'ayogera. Tubadde tusasula obuwumbi n'obuwumbi obuti mu myaka bwegiti nga ssente zino tuzisasula Mengo. Naye Ssaabasajja Kabaka nsaba kukuluma kutu nkubuuza, taata, ensimbi zino badde omanyi nti zivaayo? Kubanga ono akozesa Bule and Mayiga Advocate okulumba buli kitongole kya gavumenti wekiri nga kitudde ku ttaka lya Ssaabasajja Kabaka okukiggyako ensimbi, era ng'ensimbi bazifuna. Ate n'oga nti Ssaabalamuzi yasaze omugambo oba byeyogedde yadde tabimanyi. Onoga Ssaabalamuzi yasaze omugambo nga byeyogedde yabadde atamidde nga ffe abatamiivu oba. Ettaka lya Buganda lyonna okuli ery'amasaza, ery'amagombola, ery'ebika, ery'abalangira n'abambejja eritundiddwa nga mukyusa obuwufu bwalyo ne mbuuza ku freehold oba ku private mile land nga mukozesa Bule and Mayiga Advocate nga anda Buganda ne mugenda mu Uganda Land Commission ne mutunda amataka gano, era Ssaabasajja Kabaka ssente ezo azifuna oba yennyinizo. Wali osomyeko ennyingiza n'ensaasaanya eya Buganda okusinziira ku bizinensi ze wasanga Mengo nga bakukwasa ddamula, omuli ensimbi eziva mu by'obulambuzi bya Buganda ebirambulwako ebitonotono ebyasigalawo. Wali otuddeko n'olambulira olukiiko lwa Buganda lwonna ensimbi eziva mu bitongole bya Ssaabasajja Kabaka ebiriwo bye tumanyiiko gamba ng'omuli amasomero. Omulubiru Nnaabagereka, omuli Mutesa Royal University, Eriri Emmengo neriri e Masaka. Kubanga Obuganda bulina ebintu byabo ebisobola okuvaamu ensimbi. Ne buli lw'obanga osoma budget biki ebigenda okukolebwa, tobuulirangako Buganda nti omwaka guno Obuganda bwakuŋŋaanyiza ssente bwe ziti nga zaavuddewo nawannawanna wali. Wabula ogamba bugambi tusuubira okukuŋŋaanya ssente n'endala ze tugenda okukola ki? Okwewola. Weewola mu linnya lyani? Era ku ddiiru ki? Era zikola ki? Nga n'ayingira mu Bulange Emmengo, toilet agisasulira, akamugwanya akasasulira. Abalangira n'abambejja amataka ge mugatunze, amataka g'ebika mugatunze, ag'amasaza mugatunze. Nga gwe muntu omukulu, gwe shareholder asinga obungi ku mataka g'amagombola omuli ery'Ekyaddondo, omuli ag'Essingo, omuli ag'Ekira, n'awa gonna ge mutunze, naye nga mugatunda amataka gano, ssente ze mutunda amataka gano mugaziteeka ludda wa? Wayisa n'etteeka Emmengo teri muntu kwogera ku nsonga zonna zakyaba zikwatagana ku nsonga za Buganda, era takkiriziganya naawe omugoba. Gye bujja tujja kuleeta obujulizi okuva mu bakozi bennyini abali mu bitongole bya Kabaka, ng'era bagamba nti aha, ekintu kino Mayiga abatakkiriza tekyogerwako era tekikolebwa, nga n'ebitongole bimu bw'obiwamba. Tujja buleeta tubukube ku mmeeza. Tugenda mpola. Kati mu nteekateeka yonna mutaayika, mw'oyagala kusaanyizawo Ssaabasajja Kabaka, jjajja ojja kifuwa ng'okizza munda, kubanga ebintu bino bimanyikiddwa nga weebuzaabuza ng'afukaana aba tesinze nzekka. Abantu bangi bakwogeredde naye ng'osirika. N'ono yakwogerako olumu, kamukuteera omuwulireko, lyoke tusimbule vidiyo. To scrutiny. Babalimba mu BBS TV ya Buganda, tebabalimba. BBS TV ya Buganda. Mukwano gwa Mayiga nfanfe, Kimba Freeman be bannannyini BBS. Okiwulidde? Mayiga bwe bw'otuyita abafere, gwe ssaabafere. Watuggyako ssente z'ettaffaali n'otugamba mu myaka 2 amasiro gagenda kuba gawedde, galiwa? Totuwanga accountability y'amasiro ago. And I'm ready to battle with you. Ebiseera ebyo akatabo ke bayita Monitor kawandiika ne kalaga nti American Embassy be bamu ku bantu abaawa obuyambi mu kuzimba amasiro, nga baagala accountability, nga tewagawa. Ompulira? Omuvubuka eyawandiika sitole eyo gwe bayita Kabengwa, olw'okuba yakwabya, kati wamugobye Emmengo, omugobayo ngaani? Emmengo wa nnyoko. Emmengo wa Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi n'abalangira n'abambejja. Owekitiibwa Mulwanyamuli yaliyo, Kabaka n'asiima n'aleeta Owekitiibwa Muliika. Omuliika n'abeerayo, Kabaka n'asiima n'aleeta Mulwanya, n'aleeta mukwano gwange Jebbi. Naawe Kabaka agenda kufulumya akagalabiko. Owulire? Ate kino kankibabuulire, abamu temujja kwagala kiraba. Ebikola by'abasajja nga bya Mayiga byexoneratinga Yoweri Museveni. Kubanga bano abasajja effujjo lye balina, n'omala babawa obuyinza, simanyi kye bayinza tukola. Mayiga amenye rekodi ye Katikkiro yekka mu Buganda akuumwa nga abawoloodi e Somalia. Abataka baŋŋambye nti Katikkiro w'omu Buganda ye muntu buli muntu yenna gw'alina otuukirira amubulira ebizibu bye. Ne security bingi eri ku Mayiga tesobola kukkiriza muntu mu yenna kumusemberera. Mayiga, you a fool, walugulidde ku ppata, walumbye empologoma mu kinnya kyayo, kino kankikubuulire. I had it on record mu Abaganda, kankibabuulire kano. Gavumenti y'ewakati kankirinze olulala. Damu provoking. Damu provoking. Ekyo kankirinza olulala. Katikkiro JB saamulabako na musirikale. Katikkiro Mulika saamulabako na musirikale. Katikkiro Mulwanyamuli gwe respecting ennyo saamulabako na musirikale. Naye Mayiga ye katikkiro ayita mu one way, alina right of way. Kabaka wa Buganda teyawaabirwanga mu kkooti ne ku mulembe gwa Mayiga olw'okuba okoze ebikolobero abantu lwe batutte kabaka mu kkooti. Kabaka twenenya mu maaso g'okuba nti ku mulembe guno abantu bakutwala mu kkooti kubanga katikkiro takoze mulimu gw'alina kukola. Abantu bano bagenda mu kkooti kubanga katikkiro yasibawo ring tebasobola mutuukirira. Mukiwulire? Gwe mulembe gwokka kuba naliwo ku lwa Mulwanyamuli, naliwo ku Muliika, naliwo ne ku JB. Kino kankibabuulire mwenna muli ŋŋamba nga oluusi nga nava dda ku nsi kuno. Okiwulire? Wetwogerera emisango egisoba mu 160 nga bawaabira Buganda abantu, nga bawaabira kabaka kubanga katikkiro takoze mulimu gwe. Katikkiro ye muntu eyalibadde atuukibwako mu ssaawa yonna w'omwetaagira. Twali tuziika Mukama amuwummuze mirembe Mayanja Nkangi. Bambi waliwo akakyala akakadde baali kaagala kubuulira ki katikkiro Mayiga. Abasirikale abakuuma katikkiro baasindika akakazi n'entya n'okutya. Okiwulidde? N'entya n'okutya. Ku misinde gya kabaka gino egya Kabaka's Marathon. Mayiga oŋŋamba otya nti Mengo erina telecommunications company yayo gye bayita K2 ate nga Airtel yegisponsoringa. Kikyo ani confusinga? Oba K2 erina abalabi 10, sorry, basubscriber 10 be baali badde basponsoringa ebintu bino kubanga Abaganda bagamba nti kozadde ekakomberera. Kabaka bwe yalaba nti ettaffaali ekigenda ky'ettaffaali si kye baliko n'aliyimiriza. Naye ng'otambudde Uganda yonna. Ekirala kati ekyakuggyeeyo kubanga engalabi y'essaawa yonna eva Emmengo. Mbw'oyagala bwa vice president wa Uganda. Mbw'oyagala bwa vice president bwawa bwa Uganda. Naye kusaasidde. I think your biggest fear now ye convoy z'obeeramu ezo nti onoobeerawo otya nga bakugobye. Nakugambye nti enkongo ey'omu Buganda bwe takkuba ng'oyingira ejja kukuba ng'ofuluma. Kyekikolwa kyekimu kyekitawaanya musajja mukulu era bwe balya mu kibu kyekimu omukulu Mpuuga Mathias de Mapuga era kyekimutawaanya obutaala. Ate nga ffe Abaganda teri Muganda yagala kutaala, tekisoboka. Ako nkazanyeeko kitundu mukategeere. Wulira na bino bino byonna bigenda mu Buganda ng'omwami ono atudde wadde bya famire nga mulimu abalangira n'abambejja. Yalina okukwasaganya ensonga zonna eziri mu balangira n'abambejja babafunye obutakkaanya n'aziyingiramu n'ategeeza mukama we, mukama we oluvannyuma lwajja. Wulira. Ondaba. Mwenna aboolulyo. Nze ssenga mmwe, maama wammwe, muganda wammwe. Kaakati ndi wano ku kitundu eky'omulangira Namugala kye yatunda oluvannyuma lw'okusala omusango gwe baasala ennaku z'omwezi 10 January. Mu February muno n'atunda. Era wano we nnyimiridde kye kino ekitundu kye yatunda. Kiikyo mukirabe kyonna. Kyokka nga bamaze okusala omusango ye n'atunda. Era kaakati wano ke mmaze okusaavinga ekiwandiiko nkituteeko LC wano ne nkitwala ne ku poliisi etwala ekitundu kino. Kati ate olwajjo natwala ku disitulikiti Nentwala ne ku police district ya ku police ya district ne ku LC5 ebiwandiiko nabitwalayo jjo nabitambuza n'olwaleero. Naye kyekino kyonna kyonna ekitundu kituukira ddala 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 eri ku lubiri. Yonna wa wano plots azitunze, mutunuulire wano wonna wonna wonna. Era kakati kuliko n'abalima abatandise okukola, abakolerako emirimu. Kyekyo ekitundu kye mulina okumanya nti n'ekitundu kino gyeryo ettaka yiika 20 omulangira lye yalamba erigenda okuziikibwako abaana be n'abazzukulu n'abaana b'abaganda be n'abazzukulu b'abaganda be abaali babaagala okubaziika e Namasanga. Ettaka lyammwe balitandiseeko okulitunda. Omulangira Namugala ng'ali wamu ne mutabani we omulangira Henry Mukaabya be babirimu, be batunda ettaka ly'omulangira. Ezo n'ensonga Ssaabasajja Kabaka tazimanyi bigenda mu Buganda. Obuganda bwakyankana kubanga ono ye omwami tasobola dde okunoonyereza. Omukulu ono agamba nti akatamiivu kano byekwogera tekabimanyi. Kambazizeyo katono nnyo, katono nnyo lwe yagenda e Bunyoro ne mukwata ne mu exposinga olw'okuba taswala. Kambazizeyo manyize bwino mba naye. Peter Mayiga kansubire nti otuuse. Olw'ennaku z'omwezi ziri 14 omwezi ogw'omusanvu mwaka 2023. Mu program z'ogenda okukola ndowooza enkya Museveni yakusindise ogende e Bunyoro. Ngera tegeeza mwenna Bannayuganda n'Abaganda nti omukulu ono enkya agenda genda e Bunyoro mu bwakabaka bwa Bunyoro, naye tagenda genda mu bwakabaka mpozi nga n'ayitayo buyisi. Katikkiro wa Buganda munnamateeka omutendeke Charles Peter Mayiga akyomedde abaagala okulemesa Uganda okusima amafuta abaayise bannakigwanyizi abawedde emirimu era abataagalisa. Bw'atyo kwe kulabula gavumenti nti singa amafuta gaba gatandise okusimibwa, ensimbi ezinaagavaamu zikole ku ebyo ebigasa ensi yattu Uganda, okugeza okukola enguudo, okutumbula ebyobulimi, okuzimba amasomero n'amalwaliro ag'omulembe n'ebirala bingi ebigwa mu kkowe eryo. Katikkiro bino byonna okubyogera abadde yasisinkanye omuhiikirwa w'e Bunyoro Andrew Byakutaaga ne baminisita b'e Bunyoro eyo, kubanga ennaku zino kyaliko kwe kulambula ebitundu gye basima amafuta ebiri mu Bunyoro. Genda e Bunyoro mu bwakabaka bwa Bunyoro, naye tagenda genda mu bwakabaka mpozi nga n'ayitayo buyisi. Agenda genda mu oil fields zonna we ziri alambule. Bw'amala okulambula ekimutwala e Bunyoro kwe kulaba okukola survey n'okuleeta amawulire agalaga nti ebintu Museveni by'akola naddala e Bunyoro okusima amafuta era n'obwakabaka bwa Buganda bibuwagira, buli kimu kigende mu maaso, tewabaawo muntu asabotaginga enteekateeka ya kusima amafuta e Bunyoro. Charles Peter Mayiga enkya ogenda Bunyoro. Katikkiro Charles Peter Mayiga mumyuka we owookubiri wa Ggwansibirwa wamu ne baminisita abalala n'abakungu bakedde e Bunyoro okulambula emirimu bwe gitambula gye bateekateeka okusima amafuta. Katikkiro n'abakungu b'Emmengo basoose kukyalako ew'omukama wa Bunyoro Dr. Solomon Gafa Busaiguru era ng'eno tekkiriziddwa bamawulire. Oluvudde mu kafubo batuuzizza olukiiko olwetabiddwamu omuhiikirwa Byakutaga, baminisita b'e Bunyoro n'abakungu mu Bukama. Katikkiro Charles Peter Mayiga akyomedde abaagala okulemesa Uganda okusima amafuta n'ababuulira kaati nti balabe ba Uganda. Tuzze okuwagira enteekateeka z'okusima amafuta kuba twagala okwerabirako n'amaaso gaffe, naye amafuta bwe kiba kya bugagga tukyeyambise nga kikyali kya bbeeyi. Aboogera tetusaana kusima mafuta oba tetusaana kuzimba mudumu bafaananako Omuganda kyagamba nti anaakumma enswa nti toli omulalu. Era bw'onoomala okole press conference otandika okuga nti enteekateeka z'okusima amafuta e Bunyoro zigenda bulungi nnyo era tuwagira gavumenti nga buli kimu kyegenda okukola. Enkya oba toli Bunyoro okujja ongera kisazaamu kuba omanyi obbibbala embisazaamu. Enkya ogenda genda e Bunyoro, enkya ng'ennaku z'omwezi 15 ogenda genda e Bunyoro, oyinza n'okuba nga wasuzeeyo dda. Okitegedde bulungi nnyo, ewe njagadde okukomya ebisigadde bya ku Sande sigenda kukozesaako ngalo. Katikkiro wabula ajjukiza gavumenti nti okusima amafuta bwe kutandika era ne gavaamu ensimbi esaanye ekola ebigasa Bannayuganda era esosowaze nnyo okukuuma obutonde naddala okusimba emiti amafuta galeme kufuukira Uganda ekikolimo. Tetulowooza nti zisaana okukozesebwa okukuuma obutonde bw'ensi, okuwagira ebyobulamu, okuwagira ebyenjigiriza, okuwagira ebyobulimi, okuwagira ebyobulunzi, okuzimba enguudo N'amalwaliro ne twala tugende okuwagira obukozi bw'emirimu. Kamala byonna. Nenjagadde okutegeeza public nti omuwulirako ng'agenze Bunyoro galeme kuba nti si mawulire. Kati bwe nzija ne baga nti enteekateeka eza musajja ono zengedde mu kwagala okusanyawo Ssaabasajja Kabaka ne muzingira emikono ne muzingira emikono mujja kitegeera kubanga ataali okutambulira kusibira y'amenvu. Omukulu Apuuli David Wasajja omusajja omutoolo ennaku zino munnange yeeyisanga owakagatta akamu kubanga enteekateeka bulaba eyengedde. Ennaku zino Ssaabasajja Kabaka waatali munnange amanyi n'okuleeta abagenyi n'apoozinga nga Ssekabaka Muteesa mu bifaananyi era bw'agenda mu bifo ebimu yeeyitira ddala Kabaka. Wano yabadde mu kifo ekimu we yapoozingidde mu kifaananyi n'alaga poozi ya Ssekabaka Muteesa bwe yapoozinze era naye ne yeeraga nti ekifaananyi mumanyi ekifaananyi kya Ssensekere omulaba omukulu bw'apoozinze akoze pose alaga omuzungu oli sole alaga omuzungu oli nti ebituufu ono mwana Muteesa mu kifaananyi kyennyini mwe yakolera pose ndowooza omulaba bulungi nnyo. Kati mmwe abali eyo abakyawakana nze mbasaasidde ngenda bbongera sikyaleekaana nammwe nze mbawabuyi buli omu n'omanya kiki ky'oyagala n'ekiddako. Kambongere wano kambongere wano kambongere wano uno wano. Mu Buganda omuntu yekka afukaamirirwa bw'aba agenze mu masiro naddala abasajja ba Kabaka abeera Ssaabasajja Kabaka so si mulangira yenna. N'akeera ku makya n'afukamiza abasajja ba Kabaka mu masiro naye nga nsobole bano bafukamirira Ssaabasajja Kabaka yekka. Ndowooza mutegedde ekigenda mu maaso. Ndowooza mutegedde ekigenda mu maaso. Ndowooza mutegedde ekigenda mu maaso kye mbagamba. Bano balina fukamirira Kabaka yekka so si Mayiga so soono Apuuli. Tugenda genda mpola. Nabagambye tugenda kakwata ki mpola. Buli muntu onootegeerera nti Ssaabasajja Kabaka yeetaaga okusabira mu ngeri yonna esoboka olw'ensonga nti abasajja tebamuli bulungi bamuli bukiika. Ku bantu amaliridde okusaanyaawo Ssaabasajja Kabaka ke kabinja k'ebinnabasomera naye omanyi ebiruwa byerabira ebisinga obungi muli bimanya nga mumaze okuzuukuka. Bwe muba temuzuukuse mujja kitegeera nti mwebisse obudde bugenze. Ng'esigadde eddakiika mbale okufundikira akatambi kano, njagala buli muntu yenna ayagala enkyukakyuka okutaasa obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka ng'okola vidiyo etegeeza Mayiga nti adde ebuddo ng'obudde obumuzze buddo bukyali ava emmengo ng'otegeeza Mayiga ebikolwa byakola bikyamu by'okusanyawo Ssaabasajja Kabaka. Era nsaba buli Muganda yenna asobola n'atali Muganda ng'oli mu Buganda osabire nnyo Ssaabasajja Kabaka mukole buli kimu ekisoboka. Abaddamu okukola demonstration okwetoola ensi yonna mukole demonstration. Nga bwe nzize njogera ebigambo bino mujja bijjayo ng'obudde bugenze. Nze sejjusa mbagamba ekigambo kino nze sejjusa olwatta ssebo nalumanyirawo nkoze byenkoze. Saagala mutandike kwejjusa nti singa twamanya. Enkola ya Museveni mugimanyi ye tasaaga tagezesa. Ssaabasajja Kabaka ali mu buzibu. 1 Mayiga yamuggyako TV n'amawulire. Ssaabasajja Kabaka ne bwe yalinga mukosefu ebiseera biri ebikadde ennyo kebeere BBS terefayina cameraman ng'amulengerera mu kibangirizi eki ne tosobola musembereza kamera nti amulaga bw'ati bw'afaanana nga tekisoboka. Yayinanga n'abamawulire bakkiriza bokka okuyingira, ng'era n'ebifaananyi ebyokumala bikebera kifaananyi kikyokubye. Kyakyuka ddi? Enteekateeka Namutayika etwala Olubiri lw'Emmengo eyengedde. Enteekateeka etwala amasiro g'Obwakabaka e Kasubi eyengedde. Ey'ennyanja eyandibadde ey'ekijjukizo mu byafaayo mu nsi yonna, ennyanja eyasimwa abantu n'emikono, ebulako ebitundu 45 ku buli 100 esaanewo, kubanga tebaagala kintu kyonna kirabika nga kya buwangwa na nnono nga kiyinza okuleeta abalambuzi mu nsi yonna okulaba ennyanja eyasimibwa ng'erina amazzi aganyeebwa, ennyanja ya Kabaka. Kano akayanja ka Kabaka koolaba, Omayiga watutuusiza ndowooza olaba. Kakayanja akaali akayonjo akaali akalamu eko munnange, musajja wano watutuusizza awo tutuuse awo ndowooza olaba. Ndi mu kuyopera. Mayiga ano watutuusizza yennyanja ya Kabaka. Kanjidde muddemu buto mugirabe. Eno y'emu ku nnyanja ezaasimibwa obusimibwa abantu n'emikono, man made lake, mu nsi yonna. Eno y'emu ku zo, ate wayinza n'okuba nga y'emu yokka. Mumanyi swimming pool, ebidiba, naye eno ennyanja ng'esimiddwa busimibwa mu nsi eyinza okuba nga erimu emu oba bbiri, nga kyandibadde kya bulambuzi ekireeta ensimbi empya n'enkadde, singa kuliko zi resorts, singa kuliko hoteli ezigaggadde nga ziyingiza ensimbi ezireeta abalambuzi okulaba. Kanjibadde mugirabe. Tica, ke kano akayanja ka Kabaka koolaba, Omayiga watutuusiza ndowooza olaba. Kakayanja akaali akayonjo akaali akalamu eko munnange, musajja wano watutuusizza awo tutuuse awo ndowooza olaba. Ndi mu kuyopera. Mayiga ano watutuusiza yennyanja ya Kabaka. Obuganda obutalina kaddiizo gye tuyita museum, Obuganda obutalina kaddiizo bwe tuyita museum, Obuganda obutalina mbuulirizo, nga n'Obwakabaka bwa Bungereza bw'otuukawo bakulagirira nti oyagala kumanya byafa by'Obwakabaka Buganda nti genda mu kitundu gundi n'osangayo buli kimu. Obwa Buganda baga nti oyagala kumanya byafa Buganda ogenda busangawa? Mbuuza. Abaganda baalimanga batya? Baakozesanga ki? Tewali. Abaganda bayambalanga bambalanga ki? Tewali. Abaganda baafuganga batya? Babafuganga batya? Tewali. Obuganda bwawangala butya era bwabeera butya? Tewali. Omuganda yajjanjanga bw'atya? Tewali. Omusawo omuganda omutuufu yaluwa? Tewali. Ssaabasajja Kabaka abalaze obubonero bwonna nti obuyinza tabulina, muganye okutegeera. Buli muntu yeesudde gwa naggamba, buli muntu ali awo ali awo ali awo, tewali buzibu. Ngenda basaba, bw'oba omanyi nti oyagala ensi yo okutebenkera era okukyusa obukulembeze mu Uganda, nkusaba focus ogiteeke ku Mayiga. Gwe muziziko oguyimiridde mu nkyukakyuka y'eggwanga Uganda. Abalugwala batwekwasa nga tebamanya nti Mayiga gwe muziziko. Abacapadola batwekwasa tebamanya nti Mayiga gwe muziziko. Abatolo batwekwasa tebamanya nti Mayiga gwe muziziko. Naffe kennyini Abaganda tubadde tubuuza kiki ekiganye nga Mayiga gwe muziziko. Omanye akaddaliddali akakusiiwa nga tomanyi kikwa kakavudde ye Mayiga. Kati gwe alwanirira enkyukakyuka yonna ng'oyagala kuggyako Museveni nga tonnajjawo Mayiga, manya nti ne bw'onookuba kampeyini emirundi 75 omala biseera. Naawe ali mu diaspora bagenda kukutwalako ettaka lyo. Njala sooka kukubuuza, Bukyanga bateesa ku nnongoosereza ez'okuggyako abantu ba Kabaka n'abazaana ba Kabaka bali mu diaspora, obajjako obutuuze n'okubatwalako amataka n'obuyinza bubaggyeko. Mayiga ali avudde n'ayogera ku kintu ekyo. Naye abategekera Buganda bumu simanyi ddi nabikoze bitya, naye ng'abasinga omukimanyi nti Mayiga y'omu kakiiko akateekateeka ku kuggyako abantu obuyinza bwaba ku mataka n'obalaba mu makanzu ne busuuti nga bazimba tugenze mu oli omusajja Munyarwanda takwagalangako gwali eyatuula mu conference zebagazi bategeka ez'Abaganda. Yali akyogeddeko. Bassa abaana ba Buganda obamala otakyogerangako. Bonna babassa bamaze otakyogerangako. Kankuzeewa. Kino ekintu yavudde n'akikonda eminga. Tetugenda kusikiza n'ensi yonna ngitegeeza ngigamba nti Museveni tetugenda kukkiriza kumwegayirira atusonyiwe, tetulina kyatulanga. Tulangibwa kubanga twakuuma akalulu ka Kyagulanyi n'okumuwagira kye kituusirizizza mu makomera. Bwe kibanga tugenda kufa nga tufiirira ensi yaffe ekyo tusazeewo okukola, naye tetugenda kwegayirira Museveni kututa kuba tetulina kye twamusolera. Twagala tuyimbule kkooti obujulizi bugibuse etandise kwagala tutemula, naye ekijja tavangayo kyogera. Obuganda buli mu kusaanawo asirise. Wabula waddembe okujja n'ayogera n'abalaata n'abeeraawo kubanga ye kyayagala era kye baamutuma okukola. Ekyo si kyekikulu. Kati gwe munnange ali eyo kankunnyonnyolemu akantu kano okategeere. Mwenna Bannayuganda mbalamusizaawo kansube nti muli bulungi. Obadde okimanyi nti eggwanga Uganda liri mu katyabaga ak'ebyensimbi, naye nga gwe Munnayuganda ali eyo gw'ogenda okusinga okufiirwa kubanga babba ensimbi z'omusolo bo baazitereka ate bazifunamu magoba zitya. Okusinziira ku nteekateeka ya World Bank ne IMF ku ripooti eyafuluma gye bataagala basomera kebere ku TV kekuba ku radio esoma bw'eti: eggwanga lya Uganda litubidde mu bbanja lya busiriivu 94. Eggwanga lya Uganda litubidde mu bbanja lya busiriivu 94. Okusinziira ku kunoonyereza okwakolebwa mu mwezi ogw'omukaaga omwaka 2023 oguwedde. Wuliriza bino. Libanjibwa obusiriivu 45 nga buno obusiriivu bwa munda mu ggwanga. 45 trillion domestic loan. Naye nga looni ezo ziva mu bbanga ne bassekinnoomu ate ababba ssente z'omuwomuso ne baddamu ne baziwola Museveni nga ssente ze musasula amagoba ate gadda mu bo bennyini nga ne Mayiga mwali. Oba ontegeera? Obusiriivu 53 bw'amabanja agabanjibwa ensi ez'ebunaayira 53 trillion. Wetwogerera essaawa zino buli Munnayuganda ku bukadde 45 obanjibwa obukadde 2.5 obw'ensimbi za Uganda. Waziryako linda kiggweyo wattu afumita mboobo. Ekitongole ekiwooza ky'omusolo ekya Uganda Revenue Authority buli mwaka kiba kirina okusolooza ensimbi ebitundu 100 ku 100. Obadde okimanyi nti ebitundu 32 ku buli 100 ensimbi URA ezeesolooza zigenda butereevu mu kusasula amagoba ag'ensimbi ezibanjibwa Uganda. Ebitundu ebisigaddewo ne bigenda mu supplementary budget n'emisolo egisasulibwa bampuuga baani ne bannabyabufuzi n'endala. Uganda eyolekedde akatyabaga olw'ensonga nti mwebadde jja ssente empya n'enkadde ebisinga obungi bifukamidde ng'omukyala abutuza bitya. Uganda y'ensi kati mu nsi yonna erina obunafu mu kufulumya ebyamaguzi okubitwala ebweru w'eggwanga. Bitono nnyo bitiŋŋininya. Uganda y'ensi eri mu kasaze akamyufu mu mabanja ag'ebweru n'ag'awaka nga nezeesoloza tezigimala. Kino kivudde ku buli bw'enguzi n'amabanja agasukkiridde. Tugenze mu maaso. Ndowooza awo nkabasomedde mu Luganda mukategedde. Mukategedde nkabaddire mu Luzungu mukawulire. Obanga sinnakazza mu Luzungu kakabategeeze nti buli munnayuganda w'oli bagenda kukuteekako omusolo gwe wali owuliddeko ne gw'otawuliranga okufuna ssente eziddukanya gavumenti ya Yoseeri oba oyagala oba toyagala. Mu abasuubuzi mu Kigula-Lugi kye mbagambye tewali kigenda kukyuka n'ekimu ku bintu Museveni byayogedde nammwe, tewali. Buli kimu nga bwe kyateekebwateekebwa kigenda kusigalawo. Kankabadde mu Luzungu. Uganda's public debt has risen to an unexpected level, reaching shillings 96.1 trillion. 552% of the GDP as June 2023, according to the Auditor General report released recently. Of these, 44.6 trillion is under domestic, while 52.8 trillion is from foreign sources. Kati nabagambye nti omuntu kati ayitibwa Governor Bank of Uganda ye mukulu gwe bayita Nandala Mafaabi nga n'emirimu gy'agikola kiro mu nzikiza ng'akozesa auditing company ye ng'akola kiro. Lwaki abikola? Kukola bintu bino mu nkukutu. Luli mwalaba obadde omubalirizi w'ebitabo bya gavumenti omukulu Muwanga ng'azze mu parliament ne bamuteesezza omuwa akasiimo ke bagenda omuwaako olubeerera konna. Lwaki baali bakamwa? Kubanga Muwanga tavangayo kubuulira ggwanga nti liri mu katyabaga ka lyansimbi na sindizi, kubanga yabadde auditor general. Ng'olowooza lwaki bamuwa enguzi ssente zino asirike? Sirika, keep quiet, don't say anything. Nosanga munnayuganda n'engalo Museveni hoye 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 hoye, naye nga alina okutegeeza ebintu bino. Auditor General bamuwadde buli kyayagala kyonna, amuge muzeeyi genda owummule naye togeza n'oyogera ku kintu kyonna, sirika. Wali obaddeko nga mugenda kukwata akamyu oba mugenda kukwata akayiibwa oba mugenda kukwata mubbi ne mumulaba ng'alinnya ekisaakaate aguddemu ne mumulinda mukwate red handed obanga abba akagali oba akasitula. Kati ye sisitimu eriwo, tebaagala muntu yenna ayogera ku bigambo bino. Kyovula bwe yabadde mu ofiisi ennene nga basuubira anaavaayo okuleekaana, bamuga omanyi nti gwe jangu wano tugenda kukuwa ABCD DJ, bw'omala obifuna. Yensonga lwaki babale baga tebamuwadde mmotoka gundi, bamuwadde ssente bwezi, kubanga oyo bakimanyi nti with the time bamuwa ssente zino n'ebintu ebyo bagenda muttireyo mu kimpowooza asirike. Betty Namisango Turyomwe Kamwa bwe yafuuka Inspector General of Government yali akutte wadde omubbi w'akagaati mu Serena oba mu paaka empya nga mukozi wa gavumenti, oba yali akutteyo omuntu n'omu. Kati ye Museveni kye yakola n'ateekawo ekifaananyi kya Betty Oliver Namisango Kamya Mbuye IGG n'aleeta Omunyarwanda ono n'amuteeka mu State House, n'ateekayo anti-corruption unit mu State House, ng'eno anti-corruption unit ekwata abo bokka abatakkiriziganya na Museveni mu system, nga at least nabo balimu engalo empanvu bebakwata. Akkiriziganya ne system tosobola mukwatako. Obadde okimanyi ekyo? Kubanga temusobola kutegeera. Tugenze mu maaso. Kano kabadde njagadde bategeeza bigo bino mbitegeere bulungi nnyo. Biri banyonyodde mu Luzungu, mu Luganda, kati mbizze mu Luzungu. The amount includes the UGX 7 trillion worth of loans pending approval by the parliament. Each of the 45 million Ugandans is now indebted to tune of 2.5 million shillings, raising public debt, couple of growing debt serving costs, staggering domestic tax revenue and the declining exports revenue, putting Uganda in distress at a great risk of debt crisis. Mukitegedde? Kati mugende bajjewo infreeze oba syphilis mosquito mmwe. Bagenda basaba ne oxygen tax ogw'okwepikya gona bage weeguli buli oyingira mu loogi bagunosobola okusasula gona gwagambye oxygen tax ajja. Bino tosobola biwulira mu parliament nga babyogerako. Tosobola biwulira ku TV ya Uganda nga babyogerako. Tosobola biwulira wantu wonna. Lwaki batta omuntu bakyusa amawulire? Kubanga bino bwona obisobera abantu nebabidda mu Luganda, omuntu agenda kugamba, "Linda, kutuli kuki wano?" Kati taata ne maama alina edduuka, Museveni si agenda okubonaabona ng'edduuka lirigwa, bizinesi yo ngegwa, agwogenda okubonaabona, gwogenda okubonaabona agenda okuggulawo edduuka, kuba capital wosi wa Museveni. Amaduuka gokulyamu ga Museveni si gago. Ekyo badde okimanyi? Kati awo tuvuddewo. Kankuzzeeko wano ogulimu eddalo. Nze sirina kyekukolera. Buli Munnayuganda yenna nabasomeseza ku lunaku olwokutano, nibagamba nti buli Munnayuganda yenna, obadde okimanyi nti amasannyalaze g'osasula bakucharginga service fee wa 4950 buli mwezi, n'amazzi bwe gityo, nti amazzi ne baga tegaliko osasula ssente ezo zibeerako? Obadde okimanyi? Kati wulira, buli Munnayuganda eyasika amasannyalaze we, wulira bye bibadde tomanyi. Buli muntu Munnayuganda olina amasannyalaze, wulira, sente zino olina zisasula mu banka ng'ogula amasannyalaze. Kati wano wensooka njagala kusooka kukubuuza, muganda wange. Mu nsi ezaakulaakulana zino, the government lender services to its own people, nti gavumenti ewa ebyetaago eri abantu baayo, oluvannyuma n'ejjamu omusolo. Katugambe gavumenti eteekawo amalwaliro, n'eteeka buli ekyetaagisa. Bw'olwa ne bagenda bakujjanjaba. Kati bw'ogenda okukola, yo nejjako omusolo oguzzawo biri byekuwadde. Gavumenti eteeka, ezimba amalwaliro, ezimba amasomero, ezimba, eteekawo amasannyalaze, eteekawo intaneti wano ne modem. Mu nsi ezaakula, modem bakuwa yaabwe, togisasulira. Naye yaka osasula akaya aka, osasula omuti, osasula waya, osasula buli kimu. Kati wuliriza nno nkubuli ebimbadde temmanyi ku masannyalaze. Nabage batemmanyi ku masannyalaze ng'ogasaba, oyinza okuba tolina muti. Buli muti guli mu kakadde kamu kitundu plus mu muti, naye nga gwoguguze ne waya. Naye omuntu bw'anaaba omulala ayagala kujja mu masannyalaze ku muti ogwo, ate tolina lukusaba omusaba ssente. UEB eguganda amasannyalaze emiti gyayo egi owninza oluvannyuma ng'ate guwaguza omuti. Ekugamba bweti: digital wiring certificate ya 800,000 cash paid, olwo osaba amasannyalaze. Work request installation ya 20,000 cash, gwozisasula. Umeme inspection fee ya 413,000, oyisasula ku mobile money oba mu banka. Site surveying eri 50,000 cash, naye nga basurveyor okujja okusurveyinga ennyumba yo, ate neyayinza okusaba 10,000. Bw'otamusaba 10,000 tajja zikuwa. Olwo amasannyalaze gayingidde mu nju. Ebyo byonna tembimanyi. Mita installation ya 24,000. Ne mita yani. Tugenza ku installation commission paperwork wa 10,000. Ogenda okumaliza oga nti obeera ku masannyalaze ng'oli mu kakadde ka nsimbi. Gagayingira buyingizi. Kati ate batandika okusaba service ow'enkumi 495 buli mwezi. Naye mu nsi ezaakulaakulana amasannyalaze ogenda okuzimba mu poloti yo ng'amasannyalaze bwe gali basikako masiki ne gayingira n'otandika okusasula amazzi. Kati wano otubuuliza gavumenti n'abantu abagiwagira, njagala kukubuuza. Obabaga nti atannayitaayita y'atenda nnyina okufumba. Buli muwumba tuutu yenna wagira NRM alinnye ku nnyonyi myezi gino bw'avaayo akyusaamu olulimi ng'ebigambo lwaki wadde abadde agenda bivuunika abiyimirizaamu butereevu oluvannyuma lw'okulaba ku njawulo ya Uganda n'ensi endala. Wadde agezaako nnyo kubikkirira naye era agenda mugende mu social media mujja kulaba why bwe batyo, kubanga abasinga obungi temuli informed ekyo Museveni kyayagala afuga abasiru. Okitegedde bulungi nnyo. Kati wano wenjagala okubuuliza gwe munnayuganda ali eyo andaba n'anampuliriza enkya, oli munyolo, obwakabaka bwo bukyalinga bwe bwali, era emirundi meka gy'olaba nga omukama wa Bunyoro ayogera. Omutoolo ye kale yo abatolo bwali kubanga ye omugabe ye yakuba siriki kutaasa bulamu. Owalwenzululu kye baamukola Allah yekka y'amanyi. Owa Busoga tasobola byogera, musajja wattu ali babuulira gavumenti ekyuse. Twogera ku wafu wa Buganda eyakola bye ekyetaagisa okuleeta Museveni mu buyinza, n'amuleetako abasajja amufutubaddeko abaagala omutta. Bwe tuvaayo okwogera ng'atuyita batamiivu, naye abatamiivu bagenda kwogera jjajja. Abatamiivu bagenda kwogera kubanga singa abatamiivu tebaayogera gwe singa oliisa buti, naye obuti tubuganye buliisa kubanga tojja kwogera. Kati gwe genda mu maaso ng'oyagala okusaanya omusajja yakuwa entebe ne yakuwa obuyinza, ojja kukitegeera. Ate nga nfundikira, tolowooza nti Ssaabasajja Kabaka talaba, alaba. Byonna by'oteekateeka omutta mukulu, samples ezasooka gyeziri, era gyeziri zawandiikibwa ekika ky'obutwa bwe mwamuwa gyeziri. Gwe ogamba alaje nno Mayiga wasanyako Charles Peter Mayiga mutabani wa John Katende. Sample z'omusaayi gwa Ssaabasajja Kabaka zamugibwako ne tayipu y'obutwa gyeri. Kati mujja gambwa ate simiki accident gye mwagala okutega nagikubyemu bituli. Era nga nfundikira ngenda kusaba Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi owokubiri, wonna wooli nyweza security yo, nyweza security y'empologoma. Omuntu yenna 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 kuweekengera mwekengera, omugambire open ekimala kimala, saagala kamanyiro nabako wannabeesonyiwa. Wabula ekizibu kye tulina kiri ekizibu kimu nti ekifaananyi kyattense kyassensekere. Omusajja ono lwajja n'ayambala n'ayogera ku lwa Buganda ng'ayogera ng'ayogerera ggwe, kikyalina Baganda be kisumbuwa obwongo. Ssaabasajja Kabaka, njagala owulize obubaka bwange buno bulungi. Omusajja ono buli lwajja ne yeesimba mu luggya lwa Bulange ng'akozesa media n'ayogera ng'akozesa erinnya naye ng'ate avulugatta ekifaananyi kyo, Abaganda basinga obungi bafunire obuzibu awo. Nze ne bannange batamivu bannange ffe awo twabuukawo. Abaganda abalala wakyabalemye okubuuka abamu. Ngedda bwe twalimanga kaso ne batuteeramu obukookolo Obwatiisanga enkima n'endege y'okulya kasooli, naye ng'ekituufu endege eba eremeddeko b'enkima kasooli emulya n'emmalawo. Ng'akakookolo tekalina kye kamukoze. Okujja nga nnyini musiri mwali. Okitegedde ekintu ekyo? Ssaabasajja Kabaka, nsaba kukuluma kkutu. Nti ekifaananyi ky'ono omusajja kinaakoma okuba nga kyesimba nga kikozesa erinnya lyo n'ebitongole ebyo nga bikyakola bikyanyigiriza Abaganda. Abaganda gye bagenda okukoma okulowooza nti oli omu kubabanyigiriza, era Mayiga gwe omutuma okukola ebintu bino, era Mayiga abikola ku lulwo. Naye ensi lw'eneetegeera ebigambo bino n'ebitegeera bulungi nnyo nga bwe byogera, buli muntu ajja kutegeera bye mbadde njogera. Bwe ntyo bwe mbyogera ne mbala ne bivaayo. Ku lwa Katonda n'ensi yange nsaba okuuma Ssaabasajja Kabaka Mukama, okuuma abalangira balimu empeka emera n'abazaana abo bali mu nsi yonna abagenda bazukka okuva gye baasibagibwa bonna. Buli muntu w'olikwata essimu yo tulwane olutalo lwa kutaasa mpologoma ya Buganda. Ebisigadde towuliriza kubanga tulina enseekezi nnyingi ezeeyita Abaganda nga si Baganda. Omuganda asooka kutaasa wa mu nju nga tannataasa wa mulirwano. Nkiddamu. Tulina enseekezi nnyingi ezeeyita Abaganda nga si Baganda. Tulina enseekezi nnyingi ezeeyita Abalangira nga si Balangira. Mu Buganda obwaffe obwedda tusooka kutaasa wa mu nju wa musaayi ne tulyoka tuddukire wa neighbor omubuuza okubadde. Yenna gw'owulira atagala ng'asaawa omuddo ogutali gugwe ng'ayogera mafuuko eri Ssaabasajja Kabaka, sooka omugambe ebyo tulibiraba edda, katusooke tumale okutaasa Ssaabasajja Kabaka kubanga gwe mumuli ogutukulembera mu nzikiza ey'ekika ekyawaggulu ekutta Obuganda. Mukama kuuma Buganda, kuuma Ssaabasajja Kabaka. Ku lwa Katonda n'ensi yange tusinkane ku Lwokusatu ssaawa zijja kuba 2 ez'akawungeezi. Mweraba naye buli omu w'osanga mutwalaganye Mayiga. Nabagamba dde ekyokukola, abawandiika ebipande, aboogera ku mutimbagano, abalina amagye ag'enziriza, abamanyi abantu be, abamanyi buli kimu, okutangira kusinga okuwonya. Olwatta ssebo nalumanya wakolawo ki. Tofa ku bigambo byogera kubanga ebbanga lye mmaze nga njogera n'ebigambo bye njogedde singa tebibadde tebituukawo bandibadde tebakyandaba. Mukama bankuumire, mweraba.